Are you looking for a school that makes your dreams come true? Then look no further than Tamayu's International Schools. Tamayu's Junior School in Uganda and Tamayu's International Academy in Rwanda. Tamayu's International Academy is a day and boarding school located in Musanze and offering a Cambridge International program. Surrounded by a cool, beautiful environment, founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamayu's International Academy aims at producing practically skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us today at Tamayu's International Academy. We make your child's dream a reality. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam. على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أصبحنا وأصبح الملك لله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل اللهم إنا نسألك خير ما في هذه النهار ونعوذ بك من شرها ونسألك خير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله تبارك وتعالى أشهد ودو وانغاز توم سبا الله تبارك وتعالى أتغسي نبي طولا وانسي تغزاكو كبانغا تبيغا نغا ييريم العلم كما قال السلف الصالحين العلم نور الله يريم كتانغالا شاء الله يريم ينو وكوات القرآن الكريم وكوات حديث النبي صلى الله عليه وسلم وكوبيت غيرا تفسيرا وكوكو كم حديث فقهي بيونيبي وبيغتا نور Chitangala. Nurullah. Chitangala cha Allah. La yu'ta li'asi. Tachwa mukwazi wa mazambi. Habavuka banja agadu anunya ilmu. Atenga wedibaga. Ubusegu. Eche chitangala Allah tachwa yedibaga. ونور الله لا يعطى لعاصي نيشتانغلا شاء الله تشي ويوا ابوكا بوكا مبوسيغ نيشو ينو كوانغو اشمن يريمو شتانغال شتانغال ايشو نيني شو الله تبارك وتعالى يريمو Zezimu kumaliza ba anbiya alayhim salam. Kama thabata anuhu sallallahu alayhi wa sallama. Inna al-ulama warathatu al-anbiya. Wa inna al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Wa innama wurithu al-ilm. Faman akhathahu akhatha bihadzin wafir. Hino hadithi mpamfu tetandikirawo yaina jeva nibi yali gwayo naganti wa innal ulama warathatul anbiya nichino nacho mushimanye abamanyi be basika baba nabbi niba nabbi wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama tabasikirwa kubya byanfuna dinar Chechika cha sente zako zisibwanga edda ni dirham. Nga bugamba dola ni pound. Edda esente zabange za manye ze bay dinar ni dirham. Nakati ense zimu zisiakozesa dirham. Jeziri zisiakozesa dirham. Ni dinar. Niba nabbi boti basikirwa kebyo amakuru
ebyobugagga byabannabbi yeyirimu, era ebyobugagga byabannabbi byo bikkirizibwa okusikirwa buli ayagala. Kati Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naffe batali ba famire ye tusika ku mali ye kubanga yeyirimu. Fe abantu abasigadde obugagga bwaffe, properties, mataka, mayumba, ebyo mafaamu, abasikako bamusaayi. Sibe guli nekakutanda nojje wa muzeeyi kyeyina eryantonde bwetuba tugabana ekibanja tukuwe. Omuggo ogubeera awo bamala kukufulumyawo, programu zonna ziyimirira, ono asooka ave wano. Naye ku byobugagga bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ekigeeti kyonna baleka kiggule buli ayagala gyasike. Wabula ekyewunyisa gw'okoowa bw'ogamba nti ŋŋenda kukwata Qur'an juzu 10, ani agaana? Bw'ogamba nja kukwata 2, ani agaana? Nja gimalayo, ani agaana? Gw'okoowa osika, ebyobusika biri awo, ayagala yakola ki? Yatwala. Gw'ogamba nti nze kanneerwaneko nkwateyo omutwalo gwa hadithi ogwo, ani agenda okuyomba? Ngafa ki nawe? Oganja kukwata emitwalo egi? Buli busika buli awo teri alina kigambo kyonna kuwo. Bugagga. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Bo bannabbi tebasikirwako bya sente bya bugagga. Wa innama wurithu lilm, basikirwako irimu. Oba wa famire oba si wa famire, oba muwarabu oba si muwarabu, yenna ayagala ajja n'asika ku byobugagga by'abannabbi. Ate osika ku levo gy'oyagala. Yajjaga nti ffe tumalirawo, ng'omalawo ki? Ffe tuganye okujja okunuuna ku byobugagga ebyo. Teri akukomako. Tigwe osomye nnyo Qur'an, lekeraawo. Ffe tugwanyi. Nagamba sallallahu alaihi wasallama, faman akhadhahu, oyo yenna akwata ku bugagga obwo, akhadha bihadin wafir, aba afunye omugabo gw'ebbeeyi. Obusika bw'abannabbi mugabo gwa bbeeyi naye nga yeyirimu, yetagambika. Omunoonyi w'ayirimu mu byeyeekuluusanya nabyo kusomaasoma butabotabo. Omunoonyi w'ayirimu ateekeddwa okuba nga alina kalicha ey'okusoma, so si kuwuliriza kwokka. Bw'otula ne tuwuliriza bino tebimala, alina okuba ng'osoma. Omunoonyi w'ayirimu alina okuba ng'asoma, alina okuba ng'awuliriza, alina okuba ng'awandiika. Ebisatu: asoma asoma, awandiika wandiika, awuliriza wuliriza. Era ba Imamu al-Bukhari bye baayitamu. Batugamba nti Imamu al-Bukhari yatuukanga okuddeeka ewaka okuwummula ng'alina emisuwadda mingi. Emisuwadda kye ki? Rough copies, awandise wandise nga si biteeketeeke, ajja kuddamu abiteeketeeke n'ayiwaawo. Anti bamaze okusala dhuhuri egindi, Sheikh guli n'asomesa n'abiwandiika. Kati ate asuli ne musanga egindi, Sheikh guli n'asomesa n'awandiika. Kati ate isha ne mukwatira egindi, Sheikh guli n'asomesa n'awandiika. Kati agina otuuka ewaka ng'alina bwebiti, jjukira nti ebyabyo byabyanga binene kubanga maliba. Tebalinga ffe okufundiza kantu kwe kati, kubanga fonizo genda n'okumaliriza nga biri ku lupapula olwo. Kati yagenda mu kutuuka ewaka ng'akooye ng'asuula nga gyonna misuwadda giri awo, rough copies, ate nga damu. Abaana baffe abasinga kye batannakumanya, Allah tabaraka wa taala alina kye yateeka mu kuwandiika. Kama qala salafu salihin, ghayyidu lilma bilkitab. Abatusooka abalongofu batugamba nti irimu muginoonye na kuwandiika.
Singa omuntu akukuba ekifaananyi ng'owandiika ne weetunuulira bwe bufaanana, gw'okimanyi nti mu kuwandiika wenna obwongo, amagezi, amaaso, wekalamu webira webibeera. Okuŋŋaana wenna n'osentaningira mu kafaako ewali ekalaamu. Ekyo si kyakusaaga. Zezimu ku mbeera entonotono ennyo mu bulamu bw'omuntu ezimukuŋŋaanya yenna. Ekalaamu webipointinze. Fokasi yo wenna webeera. N'ebiyungu byo byonna okuva ku kigere. Gujofunira omuntu nga wandiika. Asobola okuwandika ng'ali bw'ati. Asobola okuwandika nga banywani bali. Kati abamanyi batugamba nti mu kaseera w'oba owandiikira obusekendi sobo ng'oli mu kuwandiika bwa bbeeyi mu bulamu bwo. Esooka owandika mu bifo bibiri. Owandika mu brain ne ku lupapula. Oba owandika mu bifo bimeka? Amakulu ekimu ku biyambako okukwata kuwandiika. Era mu tahfidhi ziri zikakongoliro ziri gye bakwatira Quran. Essuula gy'omala okukwata ate olina ogiwandiika yonna n'ogitwala ewa sheikh. Yonna agaa nti katigenda owandika ebakara ogireete. N'agikebera n'agaa nti tebiteredde giddeemu. Okuwandika tukulabye? Gwe genda ofuneyo omuntu omugaya akwateka vidiyo ng'owandiika, bw'omala gwetunuulire olebe bw'oba ofaanana. Wenna okuŋŋaana n'ova gy'oli n'okka wansi awo. Oluusi ŋŋenda ne ntula mu layiburale yange waka eyo ne nkebera ku bitabo byange eby'edda. N'osanga ekitabo nga mukwano gw'omuwarabu yakikuwa ku break time nga muli wabweru awo. Naye nga bwe yakira tokikuwa, yabikula ku lupapula ne wasemba, nawonekako nti kino kirabo kiva katugambe nti Muhammad Ibrahim Al Andijani. Nekigenda ewa mukwano gwange Ahmad Sulaiman Kyeyune. Naye bwe mbikulawo bwe nti n'olunaku ndijjukira n'akafu ke twalimu n'ekkalamu byonna kubanga baana naliwo ng'awandiika bw'ati. Namala n'akinkwasa. Naye ng'emyaka egyakayitawo mitono, namutunuulira bwe nti nga wandiikawo kitabo kino kirabo kya mukwano gwange, kivudde eri gundi Omusawudi ne kigendebwa mukwano gwe gundi Munnayuganda. Twefena katuzanyirenga ku kuwandiika, kubanga okuwandiika oba owandiika mu bifo bibiri. Wabula okuwandiika kwe boogerako by'otegedde, kubanga ate bw'oba owandiika by'otategedde era tulibitegeera, ne bw'olibikula olibuuza oba bino biki. Buli omala okitegeera bw'oba okiwandiika bw'oti oba okiwandiika mu bifo bibiri, mu kitabo ne mu bwongo, ne wayita emyaka 30 n'okitunulako bw'oti oba okimanyi. Era ojjukira ne we wali otudde ng'okiwandiika. Kwe kubaza Sheikh Maridad. Naye nze ekyenja okumusaba kiri kimu, atuwandikidde ebitabo bingi ajengera tukolebyo majumu abigatte bifuke akole omujaladde gwe guti ndoza tubitume barasa iru amabaluwa ga Maridad nitakyakulabirako. Naye ebitabo ng'ebyo obigula tubisoma ate kati tulaba nti omulembe guno tubiwandiika ate biyinza okugasa ebyo gye bujja nga n'abajja kutuba n'emisomo babijjomu. Kubanga oluusi ekintu kijja mu generation bo ne batakirabamu mugaso mu generation eyo oba ne balabanga muntu ono. Ne wayitawo ebbanga ne wajja generation yagamba nti bano nga baali baafuna omukisa laba zaabu. Tuli fenna? Bwe bitu bwe bitambula. Tayimu etuuka ng'ate abalala balabira ddala zaabu. Ng'ate bali abaaliwo naye tebaamulaba. Tebaamulaba, baamuyisaako amaaso. Kati
okuwandiika ekisooka kigaziya irimu kinyweza irimu okusoma omusomi wa irimu olubeerera abaako n'ekitabo kyasoma n'akiggusa bwekiggwako n'akwata ekirala n'akisoma n'akiggusa bwekiggwako n'akwata ekirala tabeerera awo Allah tabaraka wa taala yatukolera muntakono sekalotera mugazi tetuna kyetwamukozeseza abamanyi ku kompyuta waliwo ogenda ng'oyagala kukebera free space eri mu kompyuta yo bayitayo properties gyokiriikinga naye singa tulina bwe tukonekitingira n'obwongo bwo ne bakebera free space gy'olina oyinza okwetya 99% tenakwatwako nobuza ndi kuki nkalu bweti balinzi ogikozese tulina kyotadde tutuuka n'okufa nga kikozesezaako 2% kubanga ekintu kibaita brain kinene guspace gunene bweriba ttaka oteekako faamu y'ente ey'embuzi ey'ennaanaasi ey'ebikajjo n'oteekako n'oteekako n'otaweza na 5% obwongo Allah bwe yatuwa kubanga bakute Quran tafusiri fiqhi hadith naba nga asumye ebintu badoktuuru abo baani ab'amaanyi taweza na 3% gusigala oguntu gumulaga nti tukyetaaga byoteekako aguli awo gukalu kati kitegeeza ffe batalina kye tutaddeko 100% free space ettaka liri awo ate erigimu lirindiridde abagenda oddiganyirwamu bwe bwongo bwaffe tetulina kye twabukozeseza Allah yabukola nga bugazi bazita megabytes wangi mwaga muli ba .com fesuli ba .com gigabytes ziri awo tonakwatako free space wandi badoloza nti akutte Quran alaika akosezaako 25% ngozi eiravaawo ekyo kinene nnyo ttakeriro nana bakuwakukakutono kati kubanga kiri kyasuka obunene brain nene tetunakozesa ate Allah yagituwa nga kyogituma kyekola bw'ogifuula shapu mu kukwata ekola ekyo bw'ogifuula domanti nga tosobola kubako kyoteekako enaekyo ekola kyolaba butandika okukwata Quran al karim esooka kugaana n'osoma nebigaana n'osoma nebigaana buba bukyakutte bw'olemerako ne butandika okusaanuuka taimu neetuuka ng'okwata kati ate taimu neetuuka ekitundu kye wali okwatira ebbanga eddene ne lifunda ng'okwata te mangu taimu neetuuka ng'okwata ekitundu kinene tuli fena naye nga wakasooka agenda mu tahfiivu wiiki bbiri satu ezisooka sobola n'okuddukayo tebigendamu kubanga obwongo bubanga obadde mu friiza kati wabugjeemu n'obuteekawo obwakako akasana naye gwe tofaayo bwe kana agenda kabwakako nga butandika okusaanuuka kebunaamala okusaanuuka bwe buti kati okuwandiika okusomaasoma okusomaasoma ate ebitabo byebakozeeko research ebyo bityo ebyaffe ebyoluganda mubayirimu naye tubizalawa ng'enjogera y'ekivubuka netubisaako amaaso olubeerera tujjukiza abayizi baffe nti okumanya Allah akola yirimu olupapula luno olulaba okulujja wano n'olusoma n'oluleeta wano n'osanga tolina kyotamanyi byonna ebirimu n'obimanyi oba w'amaanyi kizibu nnyo okutandika osoma olupapula luno olujja eno waggulu n'olutuusa eno n'otasangamu kyotamanyi nebyosuubira nti obimanyi
ekyokulabirako salatul janaza tusubira ntugikola ki tugimanyi gwegenda obikule ekitabo kyonna ekyoluganda ekyowera ku salatul janaza otandikire eno waggulu bw'omalako sagala pepa n'omalako page emu nga tolina kyosanzemu nga tokimanyi nga otugamba nga tukurankinga obwerefuse ba Bukhari ba Muslimu oyo tukyali kirasi yaffe amakulu kizibu kati bwe kibanga just page emu ojja kusanga byobadde tomanyi kyokka ate mu bintu by'omanyi kati ate wezinafuka papers mukaaga page egi ekyokubiri Allah yakola obwongo oba bulimu bweyawuza yawuzaamu tubeera wano nga tusomesa mukenyini mukimanyi mu daasa ze tubeeramu oli nagga nti ensonga Ibn Rajab al-Hanbal yayogerako mu kitabo kye kibeeta Jamiul Ulum al-Hikam omujaladde ogwokubiri kati ekibuzo kiri kimu aba yabikwata aba tiyabikwata obwongo bumanyira ti ensonga eyo gyoyogerako ngijjukira so Cynthia emijaladde gyonna gyonna 15 yagikwata ng'okwata kiki niyo obwongo bwaba asoma bwati ng'ayitamu aga nti ekigambo ekyo nakirako mu kitabo kya Sheikh Malidadi mu kitabo kye bayita gundi ensonga yagikoonako kubanga obwongo bw'amaanyi tayimu etuuka ne bumanyiira bw'oba osoma bw'oti bw'oba buteekamu bujjamu points kubanga bumala osoma olupapula lulamba bubukulamu samale nibuteekeyo mu sitoowa kati oba oli muddalusu bwoti ng'oyogera kubanga Allah tutonda tulinga kompyuta bw'okoona ku kanyukuta konna nga mulimu forude efaanana ako nga bazikuteerawo nti waliwo ezifaananga neeyo ziizo temutera kwera ku kompyuta bw'oba olina foruda gy'onoonyamu nga waliwo obugambo bwange bufaanana zino endala zonna bazikuteeraawo naye galondako ye binadamu ye binadamu oyinza n'okuba ng'oli mukutuba nga tewakiwandise nakiwandiika ng'oli mu kusoma n'ogyosembeza faluda efaanagana ne bazireeta wano oga nti yawandisa obuntu butini byonna ebyayogedde abijjawa kumba olukona ku faluda nga bazimusembereza bati bwazikirikingako nga ziggula njera bw'olaba obeera mu ssala ng'osaaza abasiraamu n'ogyosemberera aya nga waliwo ezifaanagana eyo kati bwe obwongo kati bunaziyitako zonna ne bazikuyiira awo kati gw'omanya nti aa eno gye ndimu araf si shuara ndimu kisasul ambiya eya araf so si ya shuara kati yo folda nega nti yeeyo era oluusi folda ezimu zitabuka neegenda mweri kubanga osemberedde ezigifaanana yo kompyuta n'ezikusembereza awo oli yakola kompyuta yakopa binadamu tuli fenna kyolaba tukubirizibwa nnyo okusoma gy'okoma okusoma ennyo foda zibaamu muno ebibuuzo mbira bye tuddamu ebyo omwana wano ng'asoma ekibuuzo bw'ati ng'okiwuliriza nga bagenda bakirikinga ku folda erimu akantu ako webagikoonako eri mu CPU ng'ejja kumonita bweti manya nti ekyo kiri mu tawhid tujja kwetaaga aya bweti ne hadithi bweti ne kisa bweti kati yalimu ahkamu talaq kubanga tonnaba kumanya kuddamu kibuuzo olina kusooka kumanya bwekigwa naye byonna ebyo birawo mu sekendi just seconds nga tunaa kukiddamu n'omanya gyekigwa ne bakuweereza obujulizi ne bakuweereza hadithi ne bakuweereza aya Quran kisa oba ekigambo ky'omumanyi naye tulowooza nti mu kompyuta muli bayinza okuleetera foroda nga tewagiteekamu era baga nti efoloda situgiraba muno kompyuta yeetolola bwetoolozi bwetu kubako akantu akeetolola tekabaawo
n'ogamba nti mulinde emba kyakebera naye gwe kenyini okimanyi tobiteekangamu. Okusoma tuli fenna gwomanyiiza okusoma oba kyaluganda, omusomi wa irimu waka wabawo layibulale, omusomi wa irimu ewaka wabawo ekifo watuula nga kiteekateeka nga kyo kyakutuulamu kusoma. Awulira, omusomi wa irimu jaba twalakeeka mulabe bamu bajjawo ekifo nga kiteeke kyeke kyo kyakusomeramu, kuliko n'ettala yaawo kubanga bw'oba osoma nnyo eri ettaala tayimu etuka nga tekyalaba wano kalayiti katono. Olwozi batuguza ennaku zino eyongeza n'okwongeza, nzungu bulungi nnyo malidaati, etunulako mu kitabo mwokka eweteeka layiti bweti oyongeza n'okendeeza. Mumugamba nti muli ba .com kati .com yoyo baimamu lubukhari basomyanga kutadooba na misubawa naye basoma. Batugamba nti imamu lubukhari mu biseera by'omwezi nga gwaka nnyo yasomeranga bweru ku mwezi akekereze akasubawa ke ku mwezi, era n'ekyo ekitabo kibeta sahihu lubukhari paati ezimu yaziwandikiranga ku mwezi ekiro ku mwezi negye bulye n'ekitabo ekyo kikyagasa umma. Okusoma naddala ku bantu abagala okuyimirira mu maaso wano babeko bye batujjukiza, okusoma kulina kuba kungi. Okuyimirira mu maaso n'obako byotujjukiza kalina kuba katono, ate okutula wansi n'osoma kulina kuba kungi. Wabula kuno okulabula, okutuula obutuuzi gwe n'osoma bw'oti nga tulina sheekhe gw'osomako kyate kirimu amutawaana. Gwe okutuula obutuuzi n'otandika okusoma ebitabo enkya n'okwata omuzindaalo, okuggyako ng'ogenda tusomera busomezi biri wano nga sheekhe yabiwandiika bw'ati. Ku lwaki okutashayyaha n'osoma busomi gwe nga gwe n'ofuka sheekhe? Kyakabenje kubanga ebimu tojja kubitegeera ngera bw'olaba toyinza kwekwasa Quran al Karim, tosobola kugyesomesa. Ensobi ze ziba zisinga obungi okusinga ebituufu. Weewuunye niwabeera mu Warabu, olulimi lulwe lweyazaalibwamu, lwakuliddemu, lwasomeddemu, alina diguli, nagamba nti agenda kutuula we yeekwase Quran. 75% ziba nsobi, alina kugenda wa sheekh kyokka nga muwarabu. Twasomanga nabo nga tasobola kusoma Quran ng'ojuwulira nfu nnyo, naye nga bweyogera naye bw'oti wano omugoba ninga Quran nfu mpaka nga maze tula mu maaso ga sheekh kyokka muwarabu. Kati wekijja ate kuffe abagwamu ebigwe era ebimu ku bikosa umma kutashayyaha, oli kuva buvyeyi naaba nga yita tuddaawo n'asomaasoma ebitabo, oteekeddwa okuba nga byonna obigatta, otula mu maaso g'omusomesa ate ebbanga si kubukabuka. Okusoma ennyo ebitabo okuwuliriza imamu Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi rahmatan wasa yatubuulira lwaki Allah tabaraka wataala omumwa yatuwa gumu ate amatwa abiri. Omumwa guli ogwo ate amatu gali kiki? Nga kyayagala tuwulirize nnyo okusinga okwogera. Beera nnyo mu kuwuliriza yogere kitono, olw'ensonga nti mu kwogera ebiseera ebisinga omwandambu bw'obeera oyogera gwe tolina kye weefunamu, bali bye bakufunamu. Ku lwaki toyinza kwogera ky'otamanyi? Kati gwe kiba tekikugasa oba mu repetition kubanga obimanyi, ate mu kuwuliriza osobola okuwulira ky'otamanyi n'oyongera ku irimu. Okuwuliriza
kyangu okuba nga byogenda okuwuliriza ogenda kwongerako ku elimu. Ate mu kwogera w'otandikira okwogera by'otamanyi nga tutumye emigwa ku dduuka, buleeta emigwa nga tanaba kujjamu ngoye, kubanga bwe tugayaala ekiddako agenda kujjamu ki? Ngoye. Muleete emigwa tumusibe mangu emuuka emutwale butabika. Kasi totandika okwogera nga byoyogera tobimanyi. Oteekeddwa okuba nga byoyogera obimanyi. Kati mu kwogera gwe kuggwe oba mu repetition odda mu byomanyi sa ate mu kuwuliriza. Okuwuliriza oyigayo ebirala byetumanyi. Kati okuwandiika, okusoma, okuwuliriza. Tekigana kukwata lutambi lwa sheikh n'otuula n'okwata ekalaamu n'ekitabu n'otandika okukola notes. Kikina buzibu. Naddala bamasheikh abawala bamasheikh baffe batukolera emisomo nga giyina giri ku tasallul, tasalsul, girina giddiŋŋana. Litwakuma wano, litwakuma wano, litwakuma wano. N'okola notes ezizo. Oba tukawulidde bulungi n'ozzaako emabega n'oddamu n'okawulira. Tekina buzibu. Kuwandiika, kusoma, kuwuliriza. Then kati bwetumala ebyo ebisatu, okuwandiika, okusoma, okuwuliriza, kuliko akookuna akalina okubaako by'omala by'oyigiriza naawe okubikuuma obulungi olina ebyerabira. Abasomesa kati abagenda okubaawo mu 2023, tetuli mu 2023, ttiimu egenda okuba nga basomesa balungi insha Allah 2023, essaawa zino balina okuba nga bonna bebasomesa bwe bakolera training oba badda magaribi ku muzikiti gwe waabwe. Niwe oba basiraamu 5-7 tewali buzibu, oba badda dhuhuri ku ssomero erimu. Essaawa zino bateekeddwa okuba nga bali mu kisaawe, bali mu practice. Egyo gyonna emyaka egibulayo 7 gibagweremu nga batraininga. Kati 2023 babuuze nti hatondoka, waliwo sheikh yazze omulala ni w'amaanyi anyonyola bulungi, kumbe bulijjo ali mu field nga traininga. Ye ono bulijjo baali leader wa abaddeyo gyali mu training. 2023 abagenda okumerukayo bwe bati ateekeddwa okuba nga alina wakulya training. Ng'asoma, asomesebwa, akwata, ayina wa trainingira. So si kuvaayo buvi mulundi gumu okukwata microphone yenu tuyina experience, kubanga olwoba nga tuyina experience n'oba obirina, waliwo kubanga wabifu obirina nasula bituusa nga byo abirina content yenna mulina bulungi nnyo entuusa nga nfu abantu bebaka bebasitulo tebabitegeera. Training kekyefe tugamba nti gwetofaayo wadde bali abantu bana naye ng'oyunkako mu maaso n'obajjukizayo hadithi oba aya tofaayo. Ne bali boolaba batuuza abantu abangi etandika na basatu bana. N'oyo gw'olengera gwe bayita mudaasa y'egindi n'eri n'eri yatandika ku kyalo wano. Allah nteekamu baraka, practice n'egenda ng'enywera. Kati omusomi wa irimu ng'anaatusomesa aba ne wakolera training. Abo basheikh mulaba basaaze e Makka, basheikh Sudais, Shuraim, balina emizikiti gye basaaza nga tali awo. Okusooka mubaleeta awo balina gye babasanga nga gye basaaza nga training nungi. Naye ne kati balina kubanga wano tewamala. Ekisooka wano balwawo okusaaza paneriko abantu bangi sayikemukwe bamala kuggwayo olyokodde baba balina emizikiti emirala gye basaaza nga tali awo okuma training, okuma obukugu okubanga tebukka. Kati ekyo kikulu
okumanyira butya ebayimuka mu bantu, okumanyira bwe mba nkutte class neeyisa ntya, okumanyira ebigambo ebigenda okukozesebwa sikulwa ng'omukkola, sikulwa ng'omukkola. Olwaba walimu abamu ng'ayita mutu omuwulira ebyo, sipeedi agiyita sipeedi kyokka mu maaso g'abantu. Tuli fena okusoma, kuwandiika, kuwuliriza, then ekyo kyoba osomye nobako. Bo basahaba batandikiranga n'okubiika, basahaba bannabbi sallallahu alayhi wa sallam baasonga ku muzikiti ng'oluddayika ng'atuza famire ye, mujje mujje abaana mukyala mutule wano gabawa. Era neyo yali practice nungi nnyo, nabbi agenda okufa sallallahu alayhi wa sallam kwefunamu abasomesa kubanga bali bapracticinga eka, nefunamu abasomesa abalala abagenda mu maaso n'okusomesa umma. Kutandika mpola tofaayo insha allah, kyosomye kyosomesa toyongeramu, towerijja ku bitali bibyo kubanga ati nagwo musango muloope, toyongeramu gwe nga bwokifunye oba okisomesa kubanga ate okwongeramu n'okukyusakyusa bikosa kuwandiika, kusoma, kathiratil mutaala gy'okuma okusoma ennyo ebitabo, gy'okuma ne reasoning capacity, gy'okuma okusoma ennyo. Allah tabaraka wa taala ayinenge gy'ateeka mu bwongo obw'omuntu oyo asome ennyo, nabanga okumurizoninga omusangamu obuzibu mwangu mugezi mugazi, yonna gy'ogenda okuyita akulaba n'akugalira. Butunyumiza oweekitiibwa Imamu Malik bun Anas rahmatullahi alayhi rahmatan wasa, weyabeerera imamu e Madina lamuzaala omwaka gwa 93 hijiriya, nga kwayitayo emyaka 83 bukyanabbi afa sallallahu alayhi wa sallam. Waliwo akayita emyaka 83 emunyeenye eyo n'ezaalibwa e Madina, ye munna Madina. Ebiseera byalimu byalimu fitina nyingi nnyo ezabakhawariji abashia, kati bakhawariji nga madhhabu gaabwe bo nga basomesa abasiraamu baga nti murutakibu al kabir kafir, kasita okola ezambi mu mazambi amanene oba ovudde mu busiraamu, ge madhhabu gaabwe. Balina mayiti bbiri ezabakhawariji, nebaagala bagezese Imamu Malik, nebajja ku makya mu masijidi ye. Masijidi ye yeya nabbi yennyini sallallahu alayhi wa sallam yatuulanga, nebaleka mayiti bbiri wabweru, nebatuma bannaabwe bayingire. Olwayingira bamusanga atudde ali kwazikaati, nebajjayo ebiso nebabiwanika. Hey, salamu alaikum ya imam, otumanyi amadhahabu gaffe gali bwegati ne bwegati? Tye janazatani bilbab, ku mulyango wali tulinawo janaza mmeka? Janazatani bilbab, ahaduhuma shariba alhamr famata sakaran, omu ku bagenzi yanywedde omwenge mungi nafa obutamivu. Twagambye bo madhhabu gaabwe okola ezambi eddene eri ebuvudde mu buki eri okunywa omwenge ezambi eddene. Ate owookubiri yali mukyala agwe mu bwenzi n'afunayo olubuto mu kuzaala n'afa, kanababuuza ne bamubuuza nti abantu abo basiraamu, bafudde basiraamu oba bavudde si basiraamu? Nabagamba nti bannange ebiso byammwe mubise wansi bintaataaganya, kati naddamu nti ansa nga mubiwanise nti tituteeka biso wansi otumanyi bwetuwa ansa gyetwagala tukutema. Yali abamanyi ne ansa gye baagala, naye nga waagibaweera
bagenda genda balangirira mu kibuga kyonna Madina nti Imamu Malik atugambibwa n'abagenzi si basiraamu. Naye Allah li yamuwa obwongo amangu ago n'amanya obufulumiro. Yababuuzabuuza koza abagenzi badde basoma ddiini ki? Ke kabuuzo ke yababuuza. Oyo mutamivu wafiiridde abadde asoma ddiini ki? Busiraamu. Ate oli yafuna olubuto namunankani abadde asoma ddiini ki? Musiraamu. Kyati nze munjagazaki? Ansa mu mwenyini mugirina. Ne bazzaayo ebiso mu bye bibeera ne beesoozasooza ne bafuluma. Balina ttiimu ebalinze wabweru. Kiki? Omusajja atusalidde amagezi ne twetemengalike. Atusalidde amagezi ne twekuba engwala. Ye kennyini abazzeemu ki? Tyate alina kyatuzzeemu. Atubuuzizza bubuuza kibuuzo ne twewa ansa tugenze okulaba ng'ate ffe twetemye endobo. Nga nti ekisoboka mudde eyo. Kati eyo tubimaze mubuuze abantu abo bamujjana oba bamuliro. Kanako tulabe wanaakabuuka. Nti kale wamma kituufu kati ate ekyo kituufu. Eyo nsonga nkulu nga bakulayo bitala byabwe nga badda. Nababiwanika mzee tukomyewo ti ate kiki twagala kumanya abafu baffe bali bamuliro oba bamujjana. Jjukira nti edda abantu beddabanga bahafidhul Qur'an edda just omusajja yeka akuuma kabaka kabaka yabanga hafizu ne babodegadi abagalagala nga babahafizu nga bakhawariji bonna yahfadhuna kitab Allah. Yabasumira busumizi aya nabagabo muzijulize aya zino intuadhibuhum fa innahum ibaduk wa intakfir lahum muzijulize aya amanyi negabagwamu ne bazzaayo ebiso ne bagamba nti ffe sudda wa musajja aya ffe tuzijjuza intuadhibuhum fa innahum ibaduk Allah tabaraka wa taala abo boona bono oba onubabonereza baddu bo gomanyi ate oba onoobasonyiwa gwe munsonyiera gwe musaasizi. Bakhawariji baava ku Imamu Maliki naye abawandiisi baleeta kiso eyo okulaga reasoning capacity ya Imamu Maliki yaddukiranga ku masanyalaze supidi kuyaddukiranga. Omu ku bayizi ab'olulango baafiirwa akaana kaabwe waka ne bagenda bakazike kati ne bajja bakizuula nti omwami ono yalina abantu abamanyi bangi kati abali bazze okukungubaga abakungubazi baali bangi mu Luganda bayita abakungubazi ffe tubayita baziisi niyo Oluganda olutuufu be baki abazze okukungubaga. Kati ne bakizuula nga solatul janaza ekifo tekibamala nga balina okuvaawo awo basembere okumpi ne limbo webagenda okuziika wali ekifo ekimala. Embaga eyali awo yali emu abakyala musigale ffe tugenze. Maama w'omwana aga nti siyinza butasaalira mwana wange ngenda nammwe. Omwami namugamba nti gye tulaga wagendayo baami bokka gwe sigala siyinza bukyasalira mwana wange. Imamu Malik abawulira ne watandika okutambula. Omukyala omwami namugamba nti gwe kakutanda n'ogijja gye tulaga talaka kasita kakutanda ne nkulabayo talaka. Imamu Malik n'amanya nti omwana bafeeko n'obufumbo bufe nina okuyingirawo nga imamu omwana abafuddeko wagenzi wakati mu kumuziika n'obufumbo bukoleki bufe. N'alagira ne bawulamu abantu abamu abakungubazi bagenda kusaalira wano wala tujja kusaalira eri. Of course abamaze otaasa abakungubazi abamu mudeke rivansi tusaale
n'abakyala bali bafuna omukisa okusalira ku mugenzi abalala tujasalira wa tiyedda ku mwami waayo omukyala muleke yagaa nti kati bano mbakoledde ki okutaasa obufumbo bwabwe era omukyala olwasalira omwana we giri babu yawetedde erika kutuula naye yali amugee nti siyinza butasalira kiki mwana wange muwoza mbu mugenda kusalira eri nja kujjajo weewuunye tiyatabaganya bano babiri yakola kigenda kuleeta kutabaganya kwabwe waka yali abawulira nga bakayagana n'akozesa obwongo bwe mangu nnyo n'alaba nga lwekino okukolebwa so omulala agamba nti obufumbo bufa bufe binkwatirako obwanzi nze nabawoowa mumunaamanya baleeta ebifaananyi ebifaanagana ng'ebyo bingi nnyo siku Imam Maliki yekka n'abalala bonna okuba nti obwongo bwatiranga okuyiya speed naye biidhinihi tabaraka wa taala kathirat al mutala okuyitiriza okukola ki okusoma ennyo insha allahu tabaraka wa taala kireetera binadamu ono okubanga aba ne reasoning capacity ne understanding capacity okutegeera amangu okuyiya amangu ate nga ayiza weŋŋamba okuyiya kitegeeza nti ate kuyiya bibyo kintegeeza kutegeera mangu kyekyokukola mu kaseera katuufu kubanga atuolaliri waliwo empaka nyingi nnyo ku kigambo ky'okuyiiya mpaka za amaanyi nnyo ezikudde n'ejjembe wano mu Uganda ekigambo ekyo kale tukubiriza esooka omwoyo gwange nze kennyini kama kwogera naawe nenkukubiriza nga bwe tusoma fenna kubanga tusoma fenna ilmu ebintu ebyo tubyetaaga kuyitiriza kusoma kuyitiriza kuwandiika kuyitiriza kuwuliriza n'okubaako okukolera ka practice ng'oyimukako mu maaso n'obaako ebigambo bibiri bisatu byojjukiza ekyo kikufuula okuba nti experience ekula n'okumanyira ebigambo ebituufu ebikozesebwa mu lujude oleme okuba nti ojja kuba mu bwe tofaayo okubawo obukubi emimbali eyo si yakusaaga osanga omwana atudde ku mimbali naye ng'okugula okumu kuli eno okulala kuli eno abantu basitemimu busitamibwa ati oyinza okoza ali mu nteeze oyinza okoza ali mu nteeze naye nga batudde awo mulimu bajjajabe mulimu nga mu myaka gye balina gw'oba kazzukulu zino sinte tuula bulungi waliwo ebituti byebazimba emimbali ezo bagenda ne bazizimba ebyo ng'agwa eri abanga agudde mu bitebe abagagga gye bagwa kyokka yogera n'abantu gudde eri yenna yeesigamye okugula okumwa kutadde kukunaako bano be bakama abo bano bawe ku kitiibwa lwetula bubi bw'oba okoye eggalawo ddalasa tunatandikirawo olulala okusinga okututusitamamu n'otula bubi n'ogwa eri mu bitebe nam awo ebigambo by'okozesa entuula ennyimirira akutte mu nsawo kati waliwo gino emizino gye basiba kunowe bati okukwata mu nsawo naye tebabakubako ku migo ng'oyogera otya n'abakulu ng'okutte mu nsawo ewamuzire ekyene nga tojja kulya mumere kwolwo tojja kugirya oyogera n'abakulu ng'okutte mu nsawo gwani kutte mu mbina bini temutera kulaba obutambi kati ebyo byonna gy'okoma okuyimirira awo ogenda ofuna practice nomanya ennyimirira entuufu oba otudde otya ebigambo abo nno boolaba aba leediyo bakopaffe kubanga mass communication entuufu egiwa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mass communication entuufu egiwa ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era olubeerera mbaddiŋŋaana mbagamba nti olaba abasajja bakula ku leediyo
buli kaseera akujjukiza nti oli ku radio bagiyita linnya bwe bati eri ku kikumi weti frequency n'ajogera n'emmoto yayo bagiyita gundi sibe guba buli luvannyuma lw'eddakiika musanvu ku kkumi alina kiddamu eyo sitayiro ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyo sitayiro ye buli bw'obeera mu kutuba buli bw'obeera mu darusu buli luvannyuma lw'eddakiika musanvu ku kkumi jjukiza we tuli bane kutuba yaffe ey'olwaleero twogera ku bugumiikiriza obugumiikiriza asabru ku lwaki waliwo abaze nga tebatandise naawe eyo nasoma okukola ku rediyo bakugamba nti waliwo addanyolanyola rediyo ye n'agwa ku mukutu ogwo tamanyi rediyo kiba giyita batya tamanyi bye muliko naye awulidde mwogera bulungi n'asigala awo gwe kenyini amanya gutagamanyi gwe presenta oyo gwoli naye yaani kyovula muteeka era bw'otakikola bayinza okugoba wakati w'eddakiika musanvu ku kkumi ng'akuwa amannya ga rediyo mutera okukuliza ebyemipiira era kuno kulya ngaddemu ajogera frequensi rediyo embuutikizi kavumbeza mikutu n'ayongerako n'ebitaliiko byonna eri ayi abakola sente era bakame baga nti aha oyo mukozi kati naddayo mu bibye n'addamu n'akujjukiza era mukimanyi nti hadithi ezimu nabbi sallallahu alaihi wasallam ekitu ekiddingananga emirundi emeeka esatu you must communication nze nange no bituukamu nga ne bakopa eno byaffe ne babiteeka eno byennyini bajjamu bujja hadithi bajjamu bujja aya ne bajjamu ne bateekamu byabwe ne bateekamu mu lungereza ne wandika mu bitabo mu library bijjudde eza mass communications byaffe tuli fena era ku endi eri aggalawo n'ekyo kyobadde ku ledio bagiyita bwe bati ne bwe bati frequensi eyo bweti omukutu bwe guti nankanankanna nze abadde akuweereza nze gundi badde ne gundi wano kale tunabalaba omulundi omulala naggalawo kutuba yaffe bwetyo bwebadde tutambudde ku bugumiikiriza alhamdulillah twogedde ku bugumiikiriza ng'oggalawo tuli fenna ekyo bayiteo okuba nti omuntu aludde mu training an experience akwata class nga n'ataalinnyako ku ssomero bwafuluma awo n'agenda bamuze wedda muliridda wa tubadde ku muzikiti tubadde mu juma ebisajja ayogedde ku ki ebiseera ebisinga bamubuuza kutuba ebadde ekwata ku ki nga tamanyi tonenya oyo eyagitunze yaliko obuzibu tatugambye obwedda tatujjukiza taggaddeewo na mulamwa gw'abaddeku eyatunze kutuba bwaba mugezi buli agenda ofuluma awo tayinza butakuwulira kye babaddeku nga kigaana kitya kubanga mu kutuba mukka akiddamu emirundi mukaaga yakyanjudde nitutambula n'akitujjukiza nitutambula n'akitujjukiza ku enti naddamu n'akitujjukiza n'afundikira nkategedde gwegenda ku zirediyo zonna buli kaseera baba bakujjukiza enyali omukutu ogwo si muzannyo nti komedi batalina byakwogera lyetteeka akuume nga muli wamu tuli wano mu studios omugenyi waffe yegundi twogera ku kino ne kino ne batambula n'addamu n'akujjukiza nteeka bulungi na ebyo ku mimba lyawo training kikulu gyokoma oku traininga insha allah gyokoma okubeera omuteeketeeke ate buli obeera omuteeketeeke ffe tukuganyirwamu mangu ffe tuba tugenda kuganyirwamu kubanga buli kimu kibeera mu giraasi ogenda okumaliriza okwogera nga tukutegedde bulungi kubanga buli kimu kiri muki mu giraasi tetugenda kutunula mu kitabo leero saafunye budde bu buraja
nade busy nyo the whole week. Tegena kutuna ku mchitabo cha Blue Maram tujja kuchidira wiki ejja inshallah tabarak wa taala. Era nja kusaba buli muizi wa fateke do kubanga ali mu group okubanga amanya in case tufunye mu safari ngateli darus tuba tujja communicating la ku group oteke do kubanga oli ku group tulifena singa tufuna mu safari kwa safari nazo tuzetaga tetujja kutula kusomera busomezi wanoka nabala baba galofuna mu darus ate lusi zigwawo bugwi ati twalabanga betuyimiriza safari zimara okugwayo daruso yimirira kiwanvu kali watekeddwa okubanga okebera ku group oba ku sande tunasoma bishibwa tusome kuba ku communication nti sande eno twetonda tubajja kuba daruso bwe katabaako tukomunikatinga wetajja kubaayo bwe watekali kebajja kubaayo inshallah kubanga ati nabo bayinza okuba amasimu tetuna kyetwalabye yateka ati tubanna communicatinga Luita jia kubayo, wabira communication. Watu li communication, hivyo jia kulachi? Kubayo, insha Allah, utabaraku wa ta'ala. Kaya tukina gina kumbi buzo, nevi gambe vya vitono, njagade tumye kuvira mwao. Nenga, neva zanyo Sheikh Malidadi, fivina vitu wandi kide, tuvisa haka maso, waliyo insha Allah, mulembo gujo kuja, bagwe kugoro diono. Ate sifeka, haba sose. Batu ganti Imam Ibn Majah Al-Qazwini Ibn Majah awandika sunan Ibn Majah te wandi kirafe ate ye Imam Ibn Majah yali alaba disease yakwatu bazichalimu yaganti kanda ba disease ngize nakwatu bancha zina mutwe natani ko kuandika disease namaliriza nateka Uruvanyuma wiki ndoke wira ntuwe, bini bintunga bia mugasu, suru tugasu. Kwa kufuna musunan, sunan Ibn Majah. Imamu Ibn Rushd al-Hufayd, yatuwa ndi ikira bidayatul mujitahid, cha fiqhi. Yaya kibira fiqhi wiku yasumu baji amu manyu. Kandabi fiqhi wangu, nasumi mwaseka wangu, manji amu njukira. Na wanike minjola dweji. Emijala du eji olwaliro ye silabasi ya university mukulia tu sharia budi mujala du mugu somero mwaka gumugu muje emyaka emeka ninga nyini kuandika ebyo yali akebera mutwe gwe alaba fiqh gwe yasoma acha mujukira gwe yasomi wa shekhe we na tuandikira ebintu ebyo nga si byaffe bibye ye kebera na sule yo mukitanda che wansi bwe yafa nibabigwako Iba yirimu. Niba yutwala mu yiba printingira. Kati olwaliro e syllabus ya university. Eyawandiikibwa omuntu accidentally. Yali yeekebera bwekebezi. Aloba yirimu ye gye yasomebwa seeka we akyagijjukira. N'atuwandiika emijala dwemeka. Bwemubanga muzi wange mungambanga n'enjibalaga weegiri awo. Lakita bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid. Ibn Rushd al-Hufaydi tachi wandi kiranga ko umeno no na kunolu yali akibira mutwe gwe newe wunye kebira bokebezi mutwe ye wandi kimpapula bitano bitano emirundi enaze meka enkumi bili ngataina watu nudde ajawa kuanga buli mujala doguli mu pages za 10 ebi yeshiye kanchi ina naye buli kantu yakawandikako okuyiga okulunda okusala ebisolo okujihadi buli kantu yakawandikako ate mulajini kati kitabu sala na waandika na teka na uganti sala njimazi nyenzi muzaka abo bali banafabu bantu ngafe uwo bali anga biyuma siba mayuni ngafe getulia bakita bidayatul mujtahid ngolugenda bote madina kyosoko ngobogena kusoma sharia kyosoko okugula bwembanga muzee wakanja kibalaga kyasango kako nebigambo kikwata nnyo anti bwo kidingana nnyo kibira mu ngalo kati
weyakiwandiikira mu biseera ebyo bali tebakiraba mugaso gwakyo. Aneddamu oyo drama yamala kufa n'abalijimye ne bafa naki abalale bakivumbula agaa nti buno bugagga onogolodi yennyini kwe kukijjayo ne bakiteekateeka bulungi ne kidda mu fomati mwekiri kati kati ensi eganyirwamu ekyo kirungi nnyo nnyo mu mirimu ya fiqi. Gendo sume wali. Aina hadithi yaga jetandise nayo. Mnume bigambi vya yonge demu tujiitemu. Alaykum salam. لا تضع أجنحته hadithi eno nabaganti mpamvu ina jeva ainabi yadaja totola sallallahu alayhi wa sallama eva ku Abi Darda Amir ibn Uwaimir amanyaga Abi Darda ya Amir ibn Uwaimir muna Madina ashab al jalil al mujahid atenga alim al faqih atenga mufti oyo Abi Darda mujahidu atenga alimun atenga mufti ere aliku mufti wa Madina Abi Darda radhiyallahu anhu warda Amir ibn Uwaimir al ansari obuzaliwe wa Madina ni hadithi ya jamaruba unanawawi bakwati mujukira bujukizi twajisoma 40 an-nawawiya ajireta yu hadithi yonna yitulira ku fadlu al-ilm enkizo yokusoma yirimu ye chikuru ekirimu enkizo yokusoma ki era bwatandika aganti man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman omuntu atekawe kubo naateme mpenda mwagenda okuyitira okufuna yirimu atekawe amakubo okuteme mpenda kugula bitabo makalamu kutambula genda wanasomeranga yirimu byonna ebyo kuba kutema mpenda man salaka tariqan liyaltamisu fihi ilm kyonna kyobokoze kuyinza okuba kugula flash kuyinza okuba kugula cd eyinza okuba data ati nga baganda affe abamu abali emitala w'amayanja nga bo basomera te ku online era neyo data ebampenda nga gyotemye mu bugenda okuyitira okusoma ilmu tulifenna sahala llahu lahu tariqan ila aljanna allah tabaraka wa taala naye agenda mumwanguyiza ku yaumul qiyama kubo erigenda mu jana amaanyi gano gooteekamu kaweefube kati olusi kati nga eddalusi yaffeena abantu bandibadde bakira kwebakako lwa sande abamu bava wala
awulidde twalina omuyizi yali ava nakaseke naye namugaana ng'avuga piki olwali bwe bakubiranga obutayimbwa abavuzi ba piki nemugaana nti sebo nze sigenda kujja nakaseke kukuziika e nakaseke gumanyiyo asuka nayita mu lusaalu nayita ku nkoma nayita mu bugga ne piki ku ssaawa ezo 10 ez'ekiro naye nga bagenda kukukuba omutayimbwa ogwo baba kuba omutayimbwa baagala piki nemugoba nemugamba nti waakiri katufune data osomereyo ku online ekyanneewunyisanga tugenda otuka ku masigiri wano ku subuhi nga mwali yasinganga okukeera naye twamugoba mu dalusu tetwamugoba nti tetumwagala twatiira obulamu bwe ate ebiseera ebyo bakatindeza baakendeeza nga bakuba ennyondo ku piki ezo kubanga ennyondo zaweetaaga mmeka egi wala bakusasidde n'owona webagikukubira tuddayo okutegeera biriwo olitegeera wayise wiiki naye amaanyi ago gonna g'oteekamu allah tabaraka wataala akusasulamu nakwanguyiza kuba oligenda mujja naku yaumul qiyama amakulu buli anoonya ekkuba eryangu okufuna ejjana gweyongera kutema mpenda zifuna irimu nga bwe tukimanyi nti gyokuma okufuna ilimu ne takwa nga allah bwatugamba nti innama yakhsha llaha min ibadihi al ulama abasinga okutya allah mu baddu be bamanyi lwaki abamanyi basinga okutya allah eno irimu ebongera mubategeeza nasala essala ng'agisala mu butuufu kubanga asomye n'ategeera nasiiba lamanzaniye ng'agisiba mu butuufu kubanga asomye n'amanya ebagisiiba kati ennaku zino tuli mu kuteekateeka bagenda makka agenda okukola hijja asomye bulungi emikolo gya hijja n'agitegeera asobole okukola emituufu kyabaga nti innama yakhsha llaha min ibadihi al ulama abasinga okutya allah mu baddu be bamanyi damu hadith damu gyetandikira wa inna al malaika la tadau ajinihatiha bamalaika babuutikira ebyowatiro byabwe ku basumi ba yirimu okubuutikira okwo nga bulaba enkoko bwekola obwana bwayo enkoko tugimanyi mwana wattu kyewuunyisa oba nzungu oba ŋŋanda oba mpalabu allah yagitonda bw'atyo zirina kalakita eyo singa ensi ensinga nti weeva ennyogoze ekola ekibulangiti abaana ne bwe balina 30 bajyamu lwemu afuna wayingira n'abuguma kati abantu batudde nga basoma yirimu bamalayika bajja ne bababutikira era kyolaba mu kusoma yirimu kiyitamu okutuula amabanga era basahabe balinga batudde mu yirimu nga basoma nga bwoyita essuuka n'ogi bakasukako bwoti oweza mwaliwo omuntu ogwo so si wano waseemu wano ate omuntu oguyiseemu kati ate wano waseemu wano ate basatu bagize bo babanga wamu bwe bati banga bamalayika ki bamalayika sayahina fi l ard abeetoolola mu nsi muno bamalayika muno bapatrola bapatrolinga bo allah bateekamu nga batambula butambusi badda muno badda muno badda muno badda muli era beetera okwetaba mu jjuma beetaba mu swala ze tuba tulimu wonna weba bagisanze tuli fenna waliwo abo bo nga bo bapatrol bali bubezi mu duniya omulimu gwabwe gwegwe kupatrolinga takwatako talina buzibu naawe si yajjamu omwoyo si yagaba liziiki si yatali mu bikola ki byonna ye ogugwe kutambula mwebali babikite bateeka bafumu era kyolaba dalusu ya kino ekigambo mumanyi omu yatugamba nti nabbi sallallahu alayhi wasallama alinga eyamanya nti bagenda kuwerayo online dalasa aba online tebafuna ebyo aba online abafuna ebyo bye batuddemu mu dalasa eri live
abatudde mu daluso eri kiki eri live, kubanga mu kafo wotuula nga daluso eri live baraka ezibeerawo si ze ezibeera kuwa online, kubanga ba online abamu ateekawo essimu ng'ayoza bintu, concentration tebayimu, ateekawo essimu ng'agolola, ateekawo essimu nga ali ku kompyuta ye enebya typinga tulifena saata atudde mu dalusu, toyinza tutuula awo mu dalusu nga bweyoza engoye, ekisoboka bwoba otula mu dalusu oba otuddewo wenna nam rifan bima yasna nam. فإن العالم لا يستغفر له من في السماوات والأرض. ومسومي وايريم بريشتون دكيري مغلو نمونسي شمو سبيلا ولوك سنا بياكولا ابتون دي بيري مغلو نمونسي ابتون دي بيونا نبياتو غامبي صلى الله عليه وسلم لا يستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في الماء mpaka n'ekyennyanja ekiri mu mazzi. Alhiitan kikozesebwa nga bategeezamu kyennyanja, oluusi ne bategeezamu lukwata. Lukwata mumanyi agali ag'ennyanja agaakula gashaka gaweeru, naye weeru yesinga shaka, weeru yesinga shaka, weeru gye bayita lukwata guba gw'ennyanja gunene nnyo egulinga akeedi. Hatta alhiitan filma, omusomi wa irimu buli kimu kimusabira ensenene, ekiyenje, enswera, ebiri ku lukalu, ebiri mu mazzi. Bwagamba nti man fi samawaati wal ard, muggulu wali tumanyiyo ffe bamalayika, ne bamalayika babasabira omusomi wa irimu okusima byakola. Lwaki bamusabira? Olw'ensonga nti agenda kulaga abantu ettaala, abaafuuka ettaala wakati mu kizikiza. Omusomi wa irimu ye ttaala yaffe ng'enzikiza ekutte, yatumulisiza ne tulengera haramu, ne tulengera makuruhu, ne tulengera ebiri wajibu, ne tulengera ebyaziyizibwa, tulengera ebiragiro bya Allah, yettaala emulisa eki omusomi wa irimu. Amakulu waba taliwo tuba mu nzikiza, tolaba haramu na halaali na biki byonna tolaba, kiba kitegeeza ojja kutomera tomera ebituufu n'ebitali. Tulifenna kakibula buli ekimu kimusabira ekiri ebiri mu nsi n'ebiri mu ggulu. Naye se bwe malayika okusabira mu byonna byonna ekirimu eky'omutawaana ye malayika okusabira, kulwaki? Teyina zambi. Nina zambi ki? La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaaluna ma yu'marun. Bamalayika tebalina mazambi, tebakola maasi, tebalina bujeemu mu bitendo byabwe bye balina bo, tebagwa mu mazambi. Kati ne bamalayika basabira omusomi wa irimu, hatta alhiitan filma, nabbi n'aleetanaga nti mpaka n'ekyennyanja mu mazzi. Eyo mu mazzi waliyo alamu, ensi nnamba eri eyo, waliyo ebitonde ebibeera mu mazzi eyo wansi mu mazzi nga tebimanyi nti ate ffe gye tuli eno, nga byo birowooza Allah yatonda byo byokka biri eyo, kudigida kuli eyo nga tekimanyi nakumanya nti naffe gye tuli, ati naffe gye tuli eno tetumanyi nti waliyo alamu eri eyo. Dr. Jabir yalinga asomesa fiqhi, yasomesa omwaka ogusooka n'ogwokubiri naye kati yafa, Allah amusaasire, yali muzeeyi naye nga si mwangu, yali musajja mukambwe nnyo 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 ng'akeera nnyo nnyo nnyo
ngate ayina ibada eri musajja musinza wa Allah tabaraka wa taala, ngate muzeeyi ninga ali fiti kubanga tatula asumisa imiridde mpaka niye atunyumiza lumu emmeeri zaali ssatu nga zitwala mafuta ziva mu ggwanga lya Saudi Arabia, yali ekulembere nefuna obuzibu zino nezijitomera. Yafuna obuzibu babali bebase ekiro nga zitambula, oba kiki ekyaliwo? Eyali ekulembere yafuna obuzibu nezikira nesiba, ziri nezikola ki? Nezijitomera, nezaabika, mafuta negayiika. Kati bo bannassayansi bagufula mugomyo kubanga ebintu byafa, ebyafanga nga bidda kungulu. Oba kino ate kiki ya Rabbi? Ne batwala bakikebere, oba kino kiki? Ne balaba ebitonde bya Allah byatalabanga nako ebeera mu nyanja eyo kubanga amafuta gaali mangi eri eyo, ebintu wegayiika byafa bingi. Niye bannassayansi bo nga bali mu kusikayo batwale mu laabu zaabwe, kino kiki nga tekirina maaso, kino kiki omwaguli saidi ki, kino kiki? Bwe byafa eyo wansi mafuta gabireetera obuzibu. Naye agamba nti okumanya Allah alina obuyinza mu kaseera kafunda ennyanja yali emaze okweyoza nga wonna watereredde, yeyoza bulungi niwaterera, mu kaseera ako waliwo ebyafa byebajjayo nga bukya beepanga baddayiva baabwe abo balina baddayiva baki bali babirabangako, naye nga gyebiri eyo bitonde bya Allah yateekeyo emaali ye eri eyo. Tulifenda kati ennyanja erimu ebintu bingi, ennyanja esinga okubamu ebintu okusinga ene ku lukalu. Ffe tulina, tetulina ebitonde ebiri wansi mu mazzi awo. Yesu kwe nabikolera kati zemu esheni zezo ennene bimulimu leya satu, waliwo leyaffe wetukoma binadamu nga tasukawo, ewaddako nzikiza tolaba, ewali ebyayo nabyo byo biraba. Then wabirayo bottom eri zereyezi mu nyanja eyo, oyo gwe tukubako ekifuba yakola ebyo, gwe tukubako kiki? Ffe nga bw'okkayo bw'otyo olina wolina okukoma tosuukawo, naye ng'ate amazzi gakyakkirira ng'ekyeyongerayo. Awo bwe gava mu kweyongerayo waliyo ebyayo. فتبارك الله احسن الخالقين يا يوكنا الله تبارك وتعالى يا توندي بنت بنو توندي نونجي لاكوبا في تتشماني انت يا يوكنا كاتيو مسومي وايلي مو يبيو نبي مسابيرا بيو مسابيرا ايغريزا بانتو عقيدة لا اله الا الله تسمى مقصة النبي ابراهيم عليه السلام وباسلوك متوكا كموديرو قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ميتينج يا تيسا انت ممكن يكون مديرو تتنزا بتاتا سبكة توندا بفي نيمو بفونزي بيليكو شوتو كولين مازو موساكو ebitonde byajja nga birumirirwa okwokya omusajja asomesa la ilaha illallah, era nga biteteenkanya bizikiza omuliro kubanga Allah yagamba nti kuni barudan wasalaman ala Ibrahim, muliro gwe beera munnyogovu obunnyogovu bw'emirembe ku muntu ogu yekka yali awulirwa nti omuliro tegwokya ebirala byonna nga tanuulu ala Ibrahim yekka. Ebisigadde yali tanuulu, yali awulira nti guno muliro tegwokya yali ogwo nabiyullahi Ibrahim alayhi ssalam, ebisigadde nga muliro. Naye mu Isiraeliyaati batulaga nti buli kitonde kyagezangako okujja kizikize, omusomi wa erimu naleme kujja ayigiriza la ilaha illallah ajja abantu ku shiriki hatta n'enswera ng'ewandamu otulusu twayo n'okunkumulamu amazzi gaayo
omulyo guzikire naye ng'enswera ne kando tenza kugizikiza kakando bwe kati tesula kazikisa naye kiki ekisa kyalina ku musomesa ono wayirimu bali kati ate ogwo omuliro bwe guti enswera ebyenoonya kufa bufi balina gisikayo busisi bati okujjako wazaaga kibaita ekinya mu bitonde byonna kyo bwe kyasembera kyagamba nti kaasirire tumuwone la ilaha illa allah bye biki kaasirire tukole ki tumuwone jjukira nti ziri zaali nku enduli wazaaga oyo ng'aseesamu buseesa n'ebigere bye naye kigambibwa okuba nti eri ku sayizi eyo eri ku sayizi neneeko ng'eyagoonya nga sobola okukwata ekiti n'akisindika ati nekye kubanga tayimu etuuka nga oluku lufulumyeeyo mu muliro nga bw'olwongerayo bwe lukola amakulu si bwe guba oba temufumbirangako ku nku tayimu etuuka nga n'okuseesaamu nasibwako laana ne gye buli eno kyenjagadde mu kiso eyo nabbi Ibrahimu alayhi salaamu yali munnayirimu nga buli kitonde kimulumirirwa kiyina simpathe gyali wadde nga byagezaako okuzikiza omuliro byo mu ndabe yaabyo byo buli omu ng'ataddemu amaanyi ge era olaba tubeera wano oluusi munaffe naafuna obuzibu aga sheikh gundi baamukutte buli omu olaba ng'alumiddwa naye nga tulina kyakikolera okoma w'osobola ojja kulaga nti olumiddwa naye tulina amaanyi gasukka bamuteddeyo edduwa ne bamuteerayo alla amutaase bambi ako kamala kakulu kati omusomi wa irimu ebitonde bimusabira biri mu ggulu ebiri mu nsi mpaka ebiri mu mazzi sina nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'alaga ekifaananyi ky'omumanyi nga inna al'alim ala al'abid enkizo omusomi wa irimu gy'ayina ku mukozi wa ibaada kubanga ebintu ebibiri bibiri waliwo abakozi ba ibaada nga bamaanyi mu ibaada webeta abid abid ddala ddene teritukkako wano gwagamba abid agamba abdu slave ategeeza ayina kathratu la ibaada ibaada nyingi bw'aba ayogera wano ku ibaada ayogera za sunna si za farada kubanga eza farada fenna twenkana sekasudaisi asala eswala mumeka olunaku eziri wajibu ate gwe taano si bwe guli ramanzan looza yasibye naku mumeka omwaka guno twasibye 29 si bwe guli ate gwe eza farada twenkana bategezamu za sunna era ffenna okwetolola uganda twasibye ennaku 29 eza ramanzaani niye okuva ramanzaani weyaggwa setwenkana twenkana ye lwaki mmenyeka abatudde wano ffekka twenkana zetwakaddamu okusiiba wali nabatamazeeko sitati gye bali nga zabalemi waliyo abamalayo dda sitati ne bambalagala n'endala ne basiba n'ennaku enjeru nga bo badigida budigizi waliyo abalala nga okuva etwava mu ramanzaani taddangayo okusibayo wadde n'olunaku n'olu kati al abid omuyitirivu wa ibaada gwe baboogerako bategeeza munnawafil ibaada ezaki eza sunna kubanga eza farada twenkana n'abubakar siddiq radiallahu anhu yasalanga eswala ezi eziri wajibu taano naye okusingana kuli mu bya sunna kati okuva twamaze okusala isha eggulo ekiro twakaddamu kusala subuhi naye waliwo abalala bongeddewo endala awo nga zitahajudi tezamuyiseeko ziwitiri kabuliya ya subuhi yagisise tahiyatul masidi ya subuhi n'agisikayo
waliyo nga yo kuva twavudde kuyisha yataddewo subuhi yoka kati abidi gwe bongerako yaba amaanyi bagajja mu faradha nga gayingira muki mu sunna kati ate alalim kubanga yagira kuwa kati wa enkizo omumanyi wairimu gyayina kuwa wa ibada ya nabi sallallahu alaihi wasallam yagira agiranye wairimu kuwa ibada ngo mwezi kumunyenye botunire omwezi kumunyenye omwezi kukubala iti nene neshukula go munene olengeranga munene kuki kumunyenye obumunyenye bwanga butala tala butini bwe butumasame buti niyo mwezi bwe guti amakuru omusomi wairimu oluberera abalengereke kamangu kyekisoka alenge kamangu emigaso je ngo tulengere omwezi kumunyenye alengere kamangu singa akoze ensobi era omukusomi wairimbu akole ensobi akosa nnyo kulwaki anti mulengera mangu era bamba bufula bujulizi kakati gosinga sekagundi gwe oyogiraki akubuza ekibuuzo eki gwe osinga seeka gundi esooka yaina na PhD anseri egi timunanga simusinga kati sirika nno nfe twamulaba nga akola kino gwe gw'omwezi guba gulengerekese kubanga gwo esooka munene ku bumunyenye buba bufuuse bujulizi era bwesembesebwa niyo omugambanga nti seeka gundi eyo si aya ya Qur'an seeka gundi si hadith seeka gundi oyo muntu aseerera singa kugaye nti gwe singa nabbi awabamugamba nti ekyo sisobola naye seeka gundi muntu atanwa aseerera tusigala naye ebbanga lyamala nga tannaseerera lwaba aseeredde ekyo nga tumugamba nti ekyo nedda tuifena nabbi sallallahu alaihi wasallama yageraageranya omumanyi wairimu n'omwezi olw'emigaso gye gulina ekiro mu nzikiza yageraageranya omwezi olw'ennengereka gye gulengerekeka ate muli waayo endala yayogera ku mwezi ogwo ng'ayogera ku mumanyi nga gwonna gumaze okujjula ennaku z'omwezi 14-15 awo ennaku enjeru omuganda agamba nti n'empisa ogiraba okumanya gwaka n'empisa ogikola ng'ategeeza nti layiti eba y'amaanyi ekiro mu nnaku ezo 13, 14, 15 guba gukuba nnyo ye mumanyi wairimu ye taala yaffe etumulisiza wakati mu nzikiza nabbi sallallahu alaihi wasallama yafaananye omumanyi wairimu n'omwezi kubanga yagenda otumulisiza tulabe twagenda amulisaaki tulabe halal tulabe wajibu tuzikole tulabe haramu tumwewale kubanga oba olaba tulifena bwe twali nga ebuwarabu ebyo amasheikhu batugamba nga mwe mwina ogula dish bazita dush ebuwarabu bamasheikhu abo nga mwe mwina ogula dush tubuze nti lwaki anti kati mwe muddayo eka mujja kwerabira oluwarabu temuna mubwogera nabo mubere nga mulabalaba ku mawulire ag'ekiwarabu ago n'emisomo naki abalaga nti bibiri haramu dushu ekuŋŋanya ebiseegu n'ekulaga mu nnyumba yo togula dushu nekukuŋŋanyiza bikakica yenna yenna neleeta awo gwenyiga bunyizirimu oti bwoti kati nga bamubaga nti aa mugule dushu zijja bayambako okuyiga obuteerabira luwarabu kubanga bwemala okuva mu bawarabu eyo n'owanga ali awano emyaka 3-4 supiidi kwali oyogerera ekendeera kubanga olwawo okukola ki okupulakitisinga newonge gyewali olutegeeramu lugenda lunafuwa naye lwaki ndeese dushu edushu okukuŋŋanyiza eduniya yonna ne bagikolaga ku tivi ya nga bulaba embwezi okukuŋŋanya ekitangaala nibuba nga ogulengera bw'oti so nga ate dushu erimu ebigaso era kuba bamanyi oluwarabu
kubanga bakulisa emisomo nayo. Kati kyava Nabbi sallallahu alayhi wa sallam afaanaganya omwezi omusomi wa irimu. Ate abakozi ba ibada zokka n'abafaanaganya obumunyeenye obutini. Ku lwaki bosi babbeeyi babbeeyi? Tuli fenna? Naye emigaso gye mitono. Kubanga ibada zigasa gweka. Olukola bw'oti gw'ofuna. Ibada zigasa gweka. Ate omusomi wa irimu avaako ebirala. Olina aleka haramu, olina aleka jina. Najumbira kino, najumbira kino. Niyo wa ibada yegasa yeka. Songa n'emmunyeenye za mugaso kugulu awo. Walaqad zayyanna as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin. Eggulu ly'okunsi naliwunda n'emisubbaawa. Eggulu ly'okunsi naliwunda n'emiki? Walaqad zayyanna as-samaa ad-dunya bimasabiha. Egimu ku mirimu gy'emmunyeenye kyakwewunda kyaggulu. Eggulu eryo lirime kubeera ddaalo mu budde obw'ekiro. Kuleko butaalataala. Waja'alnaaha rujuuman lish-shayatin. Era n'emigimu ku mirimu egimu emmunyeenye egyo egikola okuzzaayo shaitaani eziba zambuka. Egyo gye gimu ku mirimu gy'emmunyeenye. Mu Qur'an yatulaga emirimu esatu egy'emmunyeenye. Zinatu ssama. Kyakwewunda kyaki? Kyaggulu. Ekyokubiri rujuuma lishayatin. Ogoba sitaani zigenda kubba mawulire waggulu. Ekyokusatu nakitugamba mu sula endala nti wabinnajimi hum yahtadun. Wabinnajimi hum yahtadun. Abatambulanga ekiro mu malungu batambulyanga ku munyeenye okutuuka gye balaga. Batambulyanga ku munyeenye batya babanga bazira esoka eddungu eriri eri eddava ku lino tosobola kutuuka gy'olaga. Kiba kintu kiri open bwekiti. Tumanyi nayo gy'ova, tumanyi nayo gy'olaga. Oyinza n'okumaliriza nga oweze gye wavudde. Kitwale ng'omuntu ali mu kibira nga temuli kkubo. Anaamanya tajalaga. Gubira gunene guti. Imwe muzze ku mulembe. Lumuntu alituva mu darasa n'omwami omba muyita Haruna Mwazinyi. Tuveyo Masaka. Tuli mu kamotoka kaffe. Nangamba ekigambo. Nangamba mweti munakyemulabye. Tuli wano. Empologoma yabeeranga wano naye ng'ogimanyi. Nga wasalika. Tuna we twali awo ng'esaidiza ekyazanga. Wano wabanga empologoma. Naye kati gw'oli mu motoka tewali na kinnya ate oyomba. Bwe nguudo mbi. Yali atudde wano saidi ya wano nga nze mmuvuga. Agamba nti wano. Nga munakuyitawo nga muli bangi. Ate ku bunkenke kubanga de muli bangi ye empologoma togibuulira ebyo. Ejja n'ejjako gw'ekoze ki? Kati entambula z'edda zabanga nzibuzibu. Abaatambulanga edda eshiro emmunyeenye ennene we yabeeranga baali baziramba. Ennene bw'eti weno awo gindi. Ennene bw'eti awo mubende. Eri ya 44. Kati nga batayiminga munyeenye gobaawo. Weewuunye bwakyanga nga batu nga beebaka. Bwe buziba nga bagoba munyeenye. Bwe bukya nga beebaka. Bwe buziba nga bagoba munyeenye. Paka kutuuka 44. Zintambula ze batambuliranga. Batambuliranga ku zimunyeenye ezo. Yahtadi biha man fi dhulumatil barri wal bahr. Hata n'abatambulanga ku nnyanja ekiro munyeenye ze baagobanga. Abalunnyanja abaliroko. Abalunnyanja be bakula ku mazzi. Baita balunnyanja. Mumbaita bavubi. Oluganda olutuufu babeera balunnyanja. Ekiro
singa baba bajashiro okugoba eliyatu nga ligenda kugoba eri kulukalu wayina yoku bayo omuntu ayina tochi naji kumabwati kaliyo bagoba kala yityako kokake bagoba nomalu omubajjako خلاص baba wedde bajagwa munjazi bajagobe walala bajasanga obuzibu bajatomera tomera wabaye eri ayina katocha kakuba bwati oba katadooba oba kaki kati yuno katagetinga bwati natunuza weri ato bwati naleeta katika zikizi bukazikiza babuze abagina kubula naye lwakuba ebyo biriroko ziri ensi ezakula ate tebakula batyo baba setinga ddala yitimu nakibuli kimu naye kati niwaffe mu nsi zino ezaffe era nga bwezimanyi third world buli kimu kyonna kiba namba satu soma hadith وإن العلماء ورثة الأنبياء كتوانو كتوندو كتواتاني سنكون أتوغرى الدرسوين وإن العلماء أيوغرى كبامن أيوغرى كوشي كاكاتي وزو ويوتوفوني ويبولوا فنة فتلوزة تلوزة تلوزة بولي أفجا أفودي أو دراما أو كوميدي موغزو كميكورو دومارو زاكيشي ex-pastor mba muliawo hiva na dunia yenu gwechimanyi ti ex-pastor naye mumanyi ati nekirira bannange bannaffe tubagambeko okubeera ex-pastor fena omudiini yaffe si kitiibwa niye omusanga nga ganze ndi ex-pastor nomboza basiramu kaddi mukyenda mugumu akyenyumiriza mubiri kubanga ffe twabalaga nti kyabbeeyi niyo omuntu yasiramu kamukyenda mugumu aba akyali musiramu mupi oyo wonna bamubaye timulana kuzaalirwa niye yaga ndi musiramu mupya kyenje ndaba ekitangaala ba Abubakar Siddiiki bayimba biyimbe bonna basiramu bapya Abubakar Siddiiki radiallahu anhu yasiramu kaine emyaka asatu mu musanvu egy'obukulu kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatandikira basomesa la ilaha illallah natula shahada yayimba ng'ekyo bwaga nti wa innal ulama boogera kuba manyi bayirimu sife bakadeideyi sife baki bakadeideyi ebakyagattagatta empapula bbiri ssatu n'ogira oti n'ogyamu hadisi bbiri n'ozigiriza banno العلماء أبامني غوري وباي وغيري بيغام بيا يريم والوك وغيري بيغام بيا علم نوك وغيري بيان سمات والوك وفنلو لمي والوارب نوك سميسا يريم بيري ايبي نعم وكسميسا يريم وكتالا كاكتين يعني أبي هريرة يعني ابن عباس kati anadisa yivaku ibn Abbas anna rasulallahi nabi sallam mani wajatumuhu bimbanga musinka nyumutu ya amalu bi amali kawmi ruthu nga kule minimo eja kutuba abantu ba nabi ruthu fakuturuhu mumute fakuturu lukatiru wal mafuhula wahu imamu tirimi the hadisa ilimu tirimi zibande mubi ulide agayi mumute kituwenze kwa hadisa ndala wan abiju haimi okuvunula luwarabu kirala omumanyi wa irimu tavunula luwarabu abadan kati hadithi ni mujirabi ani ibn Abbas radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama qal man wajatumuhu ya amalu bi amali qawmi luti fakutulu alfaila wal mafuula bihi yita gida shika kuminezi kati yo hadithi mazo jisoma rawahu tirimidhi uja jisanga musunani tirimidhi kati ngotani kwa kusogola hadithi yenja ulo wakati uomu vunuzi uolu warabu no wairimu
buli kigambo ekiri wano kyakunnyonnyola kaumi Lut, abantu b'ekibiina kya nabi Lut alayhi ssalaam be batandika emize gino, Allah bwe batumamu nabi Lut alayhi ssalaam emize gy'obufumu bw'ekikulu ekimu biki ebyabaleetera okukola bino. Waliwo ensonga lwaki bakola bino? Muzimu ku nsonga ngera ne ku mulembe gwaffe zirabiseewo be baami abeetyuninga tyuninga ne bagulufanna basajja. Abaami ne bagulufanna bakyala. Pawuda asaze ekisige akiwandiiseeko, wandiise ku mimwa, byankanekane. Balina n'empeke ze bamiraamira, alimu ekirevu kujja. N'abakyala weebali. Sanga yemu esuuti ne taayi. Kali afuse musajja. Esuuti yennyini ne taayi. Ekimu ku byaleetera abantu ba Nabi Lut alayhi ssalaam okujjumbira emize gino. Naam? Abantu ab'ekikula kino okwagala okufaananya ekikula kiri n'ab'ekikula kiri okwagala okufaanana eno. Ekyo kimu ekirala eky'omutawaana be bantu abantu abakulu okusula ababiri nga si bafumbo. Ebyoza mbu twajja ku Kampala kunoonya muwugu nsula ne bulaza wange tusula ku kitanda eki kwe tugwa. Omwami omukulu tasula na mwami munne mukulu ku buliri bumu. Kiri haramu. Munnange mutudde wano mukimanyi nti osobola okwebaka ogenda okuzuukuka ng'ebitundu bye eby'omubiri ebimu byekyanze kyanze. Kyokka ng'obadde mutulo era nga tulina nekyolowoozezza nako. Ogenda okuzuukuka okwefunnenga nti byatembadde ki? Obutonde bw'omwanadamu bwakula bwe gutyo. Bw'owummuza omubiri ne guwummula bulungi waba waate ebira ebira akitiivu gweno ng'owummudde nga tebyo biri akitiivu. Kiri haramu. Okujjako obw'olumu twali tugenze eryantonde kuziika kati ennyumba ya jjajja temala bulungi tetusobodde kudda Kampala musembereeko banne mubebakaawo paka nkya kulindira obudde kukya naye mbu twajja kusiite tunoonya mani kati ne buraza wange yanzirako taata y'omu ne maama tugwa kalidi kafaako. Kiri haramu. Oli agweri n'oli agweri. Kyekimu n'abaana b'obuwala. Sisita mbu sisita aswa ne sisita we. Buwala bwe tekiriimu mutawaana ebyo bimu kubireeta emize egyo. Then kati ati n'ogyosaako agalagalalagala. Okwegeserera agalagalalagala ago agatabula obwongo n'ebirala. Kati sinjagadde obbalaga omumanyi wa yirimu. Baba ayogera ku nsonga ogiwulira ng'ajogerako na yirimu. Baba ayogera ku nsonga ogiwulira ng'ajogerako na kiki na bumanyirivu. Era balina ebitendo ebya yirimu mu ibada empisa. Empisa. Sala tabarakatu. Atusaasire ya Rabbi naffe tufikeko abamanyi ba yirimu. Audit. Innal ulama warathatul anbiya. Abo bayogeddeko abo tukonyeeko abatunulira ensonga aba yabisoma nno sebo aba yabikola ki yabisoma batumiza imamu Al-Jazari Ibn Jazari na yali alina atambula mu ddungu ne bamubbako emmaali ye yagwa mu babbi ne bamubba naye kyamulumamu kyali kitabo kye ekiki ekitabomulaga nti ebintu byebatutte ensolo bagitwali naki nembaddemu ekiitabo kitabo kyange kyekinnumye mbalina akamalo kukiwandiika kati n'atambula n'amalako eddungu n'atuuka mu katawuni akaddako. Akatawuni ke yatuukamu tiyanywe n'akyama ku muzikiti yedda bannange ngudde mu gavubuka awo ne ganziba mu ddungwa mwina ku makalaamu n'empapula n'addamu n'awandiika ekitabo ekyo kireme kubula n'addamu n'akikola
kati ababbi batuukeyo gaba n'emmaali nga mulimu ekitabo ne bagisuula bo tebakyagala kati kopi zombi oluvannyuma ne zibajja bazisinkanya eno baagirwa ne bagireeta neeno nga zifaanagana kopi gye yali awandiisa ababbi gye babbye ne gye yaddamu nga zombi zikola ki zifaanagana nga ye kennyini awandiika library number teyetaaga kuddamu kutunula mu kino kukizaawo kubanga byabawandiika babanga aba yabisoma yabikwata yabitegeera yabikakasa talina we yeetaaga ye kennyini nga yafuuka Google abeeta abamanyi era yinza n'okugamba nti eyo aya mu Qur'an gy'emirundi bwegiti ate bulwejja eyo erina kyetegeeza ekyekigambo mu Qur'an kirimu emirundi munaana egyo emirundi omunaana esalo kitegeeza kino ebiri kino ye kennyini abafuuse kiki Google abafuuse library moving library kubanga library yote movinga ye abafuuse library etambula naye nno sebo kufuuka ebyo kuteekayo biseera budde kutuula kusoma kukwata kati abamanyi ba n'ebitendo kati abo bayogerako naga nti innal ulama warathatul anbiya n'abamanyi basika babannabbi wa innal anbiya lam yuwarithu dinar ekyo kiri ku nabi Muhammad yekka sallallahu alayhi wasallam ne bannabbi abaasooka babanga n'abamanyi baba babasikiranga ne bongerayo irimu wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama bannabbi tebasikirako byanfuna dinar ziba sente ezaakozesebwanga edda ne dirhamu lwakuba dinar kyamutawaana kiva mu diinun wanaarun amakulu sente zino zikwata manya olina okutambulira ku mateeka ga ddiini oba sikyo naarun zigenda kwokesa omuki omuliro kukigatta nekikufuuka dinaarun diinun wanaarun diinun wanaarun nimuva mu diinaarun tibifenna aba nibagamba nti yalinga kitegeeza dayinun wanaarun banja otasasula muliro dayinun banja wanaarun kati bw'otasasula gwolumanya n'omuliro gwe muvamu ekigambo diinaar abaasoko kikozesa baakitanga diinun wanaarun diinun wanaaru oinawo ku diinun wanaaru awo ne balaba nga kiwanvu ne basikekejjulako ennyukuta ezimu kifuuka dayinun wanaarun nekifuuka diinaarun tuli fenna era nga bw'ogenda okwetegeeza kye bayita sente zonna gye ziva kasa tumubeeramu diini ziba zifuuse kiki naarun kye bayita sente salla tusaasire ya rabbi kasi tujjamu ediini munaarun yennyini jahannama yaslawunaha fabi'sa alqarar kati edda bakozesanga ezo dubai akyakozesa dirham ninamu obusente bwange mumotoka bwa dirham gamba buliyo baana bange nze nina karakita bweninyingiraku mu nsi nina osigaza sente zammwe kasi sanyingiraku mu kasiikammwe nina osigaza akapapula kesente mu nsi eyo nina bungi alhamdulilah buli omu buli kasike nali ninyiimu ekigere sigazaomula yaabwe kijeka omudubaayi oyo alina dirhamu ate omusaudi byonna yabisuulawo ali ku riyale eziziba zitariyaalo nazo nzirinamu mukamuluka kange omu bwobanga ozo ngane nzikulaga inshallah mbukuwe nedda bwakijjukizo mbuterekanga kijjukizo buli kasike ninnyamu mpozi nga sikute ku omula yaawe naye kasita nkwata ku omula nimbako byengula jjako akapapula kamu nkateeka mu nsawo singa nali mbuga bate kati singa weebuli oterekako ne busigala awo inshaallah bw'ona otandika okutambula jja tereka obubona awo waliwoza wa innal ulama
wa innal anbiya banabbi lam yuwarithu dinaran wala dirhama bote baba sikira ko mataka byanfuna apartment si nyumba ze jindi farm zente boba sikira wa inama wurithu lilm basikira ko yirim basikirwa ko yirim amakuru banabbi beboka abayi no bugagga ngabuli agala jana sika kubanga fo bugaggo obwaffe obwaffe abantu ababulijjo famire yokka yekolaki yesika tungi nsonyiza genda waji mutyaba amisi mbuba kwe kutakalye ha famire gwayo oyo si wa wanu mulese waki munyonyole yani agala kutubba. Ekyo kati nze bwe nsinkana nakyeyine aga nti oyo sisita wange siokezwa muwasa kati singa temukwata nemutwala eryantonde tiate nedda oyo si wawanu talina kusika eyo binadamu bwatyo tebakkiriza kya nti munange ono yenakyeyune nze kyeyune nti oyo si waakuno bwebabuuzaga nti anti akasolya keekamu wewe ni nyumba zao ukanyi. Wangamba na babu uzanti hati mkusikanga mumugoba. Tisiwa nyumba eno. Ni ya kasori ya ilike ikamu. Yeshiganyi sa kasori ya si nyumba. Nyakanti hati Allah tabara kwa taala. Atugana nyumba mkuwasa neku mkufumbiri gano. Atugana nyumba. Haba mzei cheyu na haba wawo. Hati mbusori ya ili nijika siasani ili tatugana yu. Hati ya tukora. Ni wa innal ulama wa innal anbiya banabbi bo echabu chibaina nabbi sallallahu alaihi wasallam yafira ine ngamiyeji bubuzi mu byobugaga byokusikira bine byabulijjo yaine ngamiyeji no mwana ogu wa bwala Fatuma obugaga tyaita ina obugaga bo yaina yali ilimu bwe obugaga bo butagambi yali biliyoniya mu ilimu ne obugagga bwo bonna olujirugule bwe yagala janasika bokwatake juzu 15 za Qur'an teri akugana bogera n'obwo obugagga boganti nze nkwata yonna teri ajjaga nti gwe ngo tute mali nyingi tewo tumalirewo ngo jumala wogira zaako wena jola zo mali fetuko wo okusika noganti ebyensisi bimala naye ngo obugagga bulyawo wewunye oba uli muwarabu oba tuli muwarabu olujirugule yangovyo ufisika bilyawo weyafira yaina ngamia emu bajita alqaswa bubugaga buyainawo n'omwana wo wabuwala omu Fatima radhiyallahu anha Fatima tuzahara kati obugagga bushaliwo nakati kubanga yali bilioniya era basika nejebuli eno bakyesombola buli ajja yanu asinako kyasenye buli ajja yanu asinako kyakoze eki gwe nubuga nti ngenda buse na bwonna ani akunyega kubanga tuna gyokulaza engamiya kita alqaswa engamiya ya nabi sallallahu alaihi wasallam ajitanga alqaswa ninge unique name baji jibulamu olwokuba nti yali duha nyo emisinde jayo tejali nomo kungamia za bulijo jali abunomo nga eitamuko nesinga kuzinazo olwensonga nti ekitonde ekyatambulirangako kyalina okutuusibwa mangu gye kiraga ne bayikazaako alqaswa'u nanyini kutebenta kupirimpa yeye wenyuka nyo sallallahu alaihi wasallam atenno ji yavuga yokko bulamu bwonna paka kufa yavuga ngamia eji era yekola emirimu gye yerwana entalo yegenda muhijja yegenda muumura eyo alqaswa yavuga eji sallallahu alaihi wasallam yajigula ku mukwano gwe bumba kali radhiyallahu anhu ngamia yokka bajiwandika ke bigambo byakuno ngamia yokka
ya nabi sallallahu alaihi wasallam baji wanga kibiga mu bisuf yajigula ku mukwano gwe Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu ngaine emyaka ena ey'obukulu nabira naye emyaka 12 amakulu yajigula ebuli emyaka 2 tusenguke yajigula ebuli emyaka 2 tusenguke okuva e Makka ogende Madina najivuga emyaka 2 mu Madina najivuga ni emyaka najivuga emyaka 2 mu Makka then najivuga emyaka 10 mu Madina zonna zi safari zowulira agenze Tabuku agenze Badiri agenze Khaybar agenze Al-Qaswa Al-Qaswa ni Abubakar yayagala jimutonera Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu yali agala jikola ki jimutonera nagana nagana yala jigula yalina nyinji Abubakar jukira ya Abubakar li mufunyi ni famili mwava nga mfunyiko obufunyi obusamu samu so sati ngo basumani Uthmani bin Affan namugamba nti ya Rasulallah kanji kuwere werere kati mukwano guluwa uli mukwano gwange namugamba nti soka nijisasula bwe yalemerako ennyo namugamba ngenda jireka ngende mukatale ngule endala bumba kali wange bw'oba oganye okuwa sente katika mbireke kangine mukatale batundayo endala ngule ki eryange ate Abubakar nalabanga omukisa guba gufudde namugamba nti kale nipa sente namusasula eyo gye yavuga sallallahu alaihi wasallama niyo oluvannyuma yafuna endala naye nga yo ndogoyi Nkawqas adhimu lkibuti gye yamuwa yamuwa endogoyi ndibaita donki Mukawqas adhimu lkibuti mubirawo bye yamuwa waliko endogoyi bagitanga ufayiri bagiyitanga ufayiri yatambulanga town service nga givuga ali Madina omu yuti yagendangako ku longo trips zirongo jane tiyagitwalangako ku longo jane yagivuganga town service bagitanga ufayiri yamuwe wa Mukawqas adhimu lqibut amakulu yalina enziru sibiri ewaka niyo yakuwa yafa mangu ufayiri yafa mangu ate jukira yite bamulya na nyama mu hadith ya Mu'adh ibn Jabal kuntu radifa nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama ala himari bali ku ufayiri nali ntudde ne nabi sallallahu alayhi wa sallam mugongo gwe ku ndogoyi ku donki ala himari siku ibiri kungamia bali batude ku donki eyo ya nabi sallallahu alaihi wasallam ufayiti lifena eh yafa nga ino byobugagga bwe mwana wa buwala na ngamia eji batanga Al-Qaswa tiyaina bugagga buno wafwe tumanyi obwensibo wabula ino bugagga obwa elimu era natulaga nti anaakwata omugabo ogwo ajja kuba agudde mu bugagga obutagambika sala butwe ya rabbi barakallahu fikum wa jazakumullahu khair tujja tuongera ku dobozi waalaikum salaam ولو حديثي يا عائشة رضي الله عنها أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل وما نينوم ولا فو أو إبوا نينوم مغبا تشماني وفم بويلا بفو فنكاحها باطل بغير إذن وليها nga ino mugaba tamanyi tabawadde na lukusa
basis ba brothers bomwalo mugaba baina funa rukusa even kaino funa evini okuveri tata so si nedda nze wallahi nze mukulu we ono amina nze njogaba amina mulaba na munzi banubo nanze mbakulira nyimba ya mzee chayine nze mukulu teruna kigana dayo musabo rukusa batalukuwa obufumba bufu nebirabo byon ateka sito obufumba obufa byonne byabikoleddwa abo byonna x nebirabo sukali mucere emahale emyankani aba banyina bomwalo mugaba osiramu kikiriza ngabalina even ngabalina even then tata oba yafa nga tachaliwo baino funa even okuvamba tata abalala baganda ba tata tukakutandanga nolani ko kwesimalika ne wesongola songola mbogeno gaba sister wo gendo funa even okuvwa tata nan oluberera tutera okujukiza abantu nti ebiyigo byonna nga bya lukale mu katale ku muzikiti mu paaka tobyesiganga nnyo era okujjako ng'ofunye bufunyi mbeera nzibu agumiikiriza nadda eka oba mu ofiisi ye yasinga ebintu ebirimu endwadde kubanga sitwakula kikula kyekimu era oluberera nze nzijukiriza abazimba emizikiti batuyambe tetukozesa nnyo mazzi ga kusenamu etanka eri awo bayiwamu amazzi ffe ntukwatajjaga ne tusenamu ne tuteeka mu bodomola nze bwe nsanga nga bwe kityo bwe kifaananye noonya dduuka ne ngula amazzi agaminwa wota kubanga safety first tukwetaga oli mulamu amazzi aga ag'okusenamu fenna wano otulaba obuyonjo bwaffe si bwe bumu tulina bannaffe abamu nga si bayonjo n'akatono ave mmanju tandanaba mu ngalo akwata jjaaga eyo ennyini gy'asinyisa muli ate mala n'agisuula muli abamu yeerabira akadomola kazeena ak'emmanju kabbikamu muli mu tanka asene sikolagana na mazzi gakusenamu naagula kimunoota ekinene eky'enkumi ebbiri te ng'odiibuuda ate ziri zinantwala mu ddwaliro ngwe tofudde ku zigenda kutwala mu ddwaliro okujjanjaba ofudde ku nkumi ezi amazzi agaalukale gasana nga gataapu kusumulula busumuluzi nga bagenda okujjawo gaganyirwamu talina mukisa kuzza muli bulwenjogera ku mazzi nga siga taafu kiba kitegeeza omikisa gy'okuddamu mingi ng'egobudomola osanga omwami nga ali mu kufuna wuzu ng'anaaba naye bwamala okuba bwati mu ngalo ng'asiteeka wansi bw'abaana babwati nga gadda muli abaana bamufeesi nga gadda muli tulina endwadde za njawulo tulina ensusu za njawulo tulina skin problems za njawulo amazzi ag'okuteeka mu kadomola bw'ogenda ng'emmanju n'osanga amazzi mu kadomola togeesiganga bw'okujjako nga gateekebwamu nga gava mu ttapu naye senamu oyo si mulungi n'akatono tetufaanagana buyonjo na abazimbi batuzimbira emizikiti ebintu ebyo eby'olukale mutuyambe amazzi gabeere nga tegalina muntu ono wayinza kuddizaamu nga taapu kubanga ye ekuwa buwi okusinga senamu kati ekibuuzo kigamba nti amazzi gensanze mu kadomola ku muzikiti ng'esige nedda togeesiga teekamu agago ne oba ogenza emmanju n'otuuka wali mu woofiisi nga wansi wonna wonna wabisi gwe manya nti obwo obubisi obuliwo waliwo yakunkumuddewo
funa amazzi so kugayiwewo gajewo gali waddewo agagogo kakasa nti mazzi buzzi olyoka ogenda okolerewo emirimu gyo. Ojja kulowooza nti wabisirwa amazzi naye nga wabisirwa kunkumulawo. Okutambula kuno kuyiga. Lumu nali ntambudde neba magulu meeru finga twagala kunkumula ku petrol station bonga bagala mu bibira. Nyatugamba nti mu bibira emikisa gy'okufuna endwadde teri. Ate petrol station buli omu wakyama oba okimamu ndwadde. Bano banne endwadde ze baatadde ezo oba okola ki? Ezo oba okimayo. Naye mu kibira ng'ani yagenzawe muyimiriddemu okunkumula? Ani yagenzewo? N'oba yagenzeewo si wengeno ogenda wennyini. Bonga ba kibira. Ffe twagala ku mafuta. Olabye entegera y'abantu. Ono akurizoninze nti ku mafuta kuno ebiyigo byawo bigendamu abantu baki? Bangi. Ako nako ne nkayiga. Era nze sikyama ku mafuta ngenda mu kibira. Na. Na? Nzi ditamu. Abasonyisibwa ebisonyiswa ne bantu okukkiriza okugatta eswala sunna zivaako. Abantu basonyiriddwa okugatta eswala ne bazigatta ne basalako neeraaka baabasonyiyibwa sunna zo ziba zivaako. Kati ogenda okugatta magaribi ne ishaa'i kati baadiya ya magaribi ono gisala ddi? Ngate oba ogatta wakati awo tewabawo sunna. Anaagatta eswala eza farada wakati tewabawo sunna. Era haditha ganti walamu yusabbih bainahuma. Yakwesa tasbih. Kwa nga chigamu tasbih olusijia. Nga chitegezi swali za sunna. Jama rasulillahi sallallahu alaihi wasallama baina al-magribi wale isha. Walamu yusabbih bainahuma. Nabi agata wakati wa magribi na isha. Musafari. Tiyateka uswa ya sunna wakati. Kati ate etala uja na yeri sunna. Bumba mwine bisonyi isa, chitikiza mwini musafari. Tuifena? Wallahu ahala. Naam. Imamu sura, mweka, izai, chakuna, mwema, kusasa, kwa hila, kizimwa. Hmm? Yesuala zunazi, tusala zaita kunabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Eza farada, niza sunna. Tewaliza itakuwa Abu Bakari wa Umaru wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhu zonna izo zomanyi etanu juma kusaba enkuba okusikirizibwa kw'omwezi salatul kusufu salatul istisqa salatul janaza salatul tauba zonna eza farada neza sunna zaita ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tuna ebifaananyi bitaano. Ebifaananyi bitaano ebijja mu bitabo byaffe ebya fiqhi, ebya hadith ne Qur'an al-Karim. Ne Qur'an yekulembera. Famsahu bi ru'usikum. Musimule ku mitwe gyammwe mu aya ya wuzu. Allah nga tulagira bwe tuba tufuna wuzu okusimula ku mutwe. Naye kuliko ebifaananyi bitaano. Ekifaananyi ekisookera ddala era nga kye kyasinga okuganja. Bada'a bimuqaddimati ra'sihi. Atandikira ku ntandikwa ya mutwe. Thumma adibara wa aqbala. N'agenda n'akomawo. Ekyo ekisinga okumanyibwa. Atandikira wano n'atwala
nakomyawo nagenda matu tulifena echo kyekisinga okumanyikwa ekifaananyi ekyokubiri bada abi mu akhiri rasihi yatandikira ku nkoto naleeta nazaayo nagenda ku matu nakyo kituufu era mu Bukhari ne Muslimu mwekiri tulifena ebyo bimeka ekyokusatu yayawula wakati w'engalo ze ogumu mu maaso ogumu mabega negiyisiŋŋanya tulifena negiyisiŋŋanya nagenda mu matu ebyo bifaananyi bimeka bisatu era muwuzu okusimula ku mutwe gwe gwokka ogusinga okuba n'ebifaananyi ebingi tewali kifo kirina ebifaananyi bingi nga mutwe kyokka ekyewuunyisa ng'ate kyetuyizaako n'amaaso ekifaananyi ekirala yasimula ku nawaswe annawas entandikwa y'enviiri yukhadhu binawasi hathihi jahannamu lati yukadhibu biha almujirimun aya egamba etya mu rahman yukhadhu binawasi wal aqdami najeeva yukhadhu binawasi wal aqdam annawas yentandikwa y'enviiri bamalayika abagenda okukasuka abantu mu muliro bagenda nga kukwata ku bugere na wano ku ntandikwa yaki y'enviiri bawuzuumye eri ebigere gye bakwata ne wano ne bakasuka ekyetere annawas yentandikwa y'enviiri wano naye kyokka kyokka ekyo bulumi ekyo kyokka kyokka bulumi kubanga omuntu okukwata obukwasa enviiri ze bw'oti n'ositula n'okukwata neri ku bigere bulumi kati oluusi nabbi yali ngaafuna wuzu yasimulanga ku nawas wano ku ntandikwa yaki y'enviiri n'agenda mu matu nga sinakweyongerayo ebifaananyi bina ekifaananyi ky'okutwala n'ozza oba okuleeta n'ozzaayo oba okuyisiŋŋanya ekigendererwa enviiri tuzisiimule eno n'eno kubanga bw'otwala bw'oti oba olina sayidi gy'osiimudde ate bw'ozza era oba olina sayidi gy'osiimudde then abalina enviiri abakyala ezigenda paka ku mugongo akoma wano eno takkaayo eno gyeziraga takola ki takkaayo wano wamala kasitaasiba wano wewati wano so sinti zonna zonna zitwale azireete ne wano zonna zisimule empaka eno wano wamala nazza yukhadhu binawasi wal aqdam salla tukingiza omuliro bagenda kukwata ku nviiri wano na bigere eri ndoza nga bawuzumya 1 2 3 salla tusaasire ekifaananyi ekyokutaano ateeka wakati bw'ati naleeta wano nazzayo wakati nakamatu ebifaananyi bimeka wali n'ekyomukaaga naye ekyomukaaga si kyakunviiri kyabo ababasibye ebitambaala ng'ekitambaala ekyo okukisumulula kitwala obudde bungi n'okuddamu okukisiba asinula ku kyo obanga omukyalo oyo wafunira wuzu waliwo abaami tajja kusobola kusumulako kuyikula mutwe gwe n'asimula ku kiki ku kitambaala kye ogwo gwo tebagubalidde mugiri kubanga gwo gwa ku kitambaala kungulu nabbi sallallahu alayhi wasallam yasibanga ekitambaala kinene kinene ddala era abakyagezaako okusiba ekitambaala ekyo mu nsi muno be basudan ababashiiri si abaggalanga ababashiiri yino byonna byetwogerako byabaavaako dda kati bonna omu yafa omulala yavaako kati wakati ab'engulu baani abafuga waliwo abasudaani abasalivakiiri si benjogerako
njola kwa ba Sudani abali abenguru eri baine tambale libadde ne weriti bwe bali jako likula ne double bed libadde ne nyo sheshali anga echo nabishi yasibanga sallallahu alaihi wasallam amakuru munyambalo yo buisilamu munsi yonna olwa lero abashyagezezzaako kusemberera asul wa Sudan wanuwafe Uganda atu muzikiri kalenge ya giza kwa chisika. Umusawudi ya chisula woda. Ya inakandu akatika kubutesi wati. Umusuda nyoyo. Echitambali chabanga ne migaso. Chabanga ne migaso. Musiza weze bawangali langa mweze dungu. Ezo kusula marungu. Kusula mukubo. Chabanga chine migaso. Kubanga. Bainanga desert storm. Desert storm omuyaga gw'omudungu. Tumanyi muyaga gwa kunyanja neddungu lino omuyaga. Empewe janga ya amaanyi neetakula takula wansi ne wanuke enfufu mu bbanga. N'olyokola by'endwadde eza senyiga. Kale ekitambalo ekyo nga bakisiisiba ojjako peace bu peace. Nosibe nnyindo. Olusi batuka ng'okwebaka nga ye bulangiti yesuuka yo wansi ya buli kimu. Kwaba simbula na kizinga zinga na asiba wano. Olusi nga bavuga ensolo wamu. Kwangu kuvuga ensolo eyo gyola bebange emmotoka etambulira ku luguudo lw'ettaka. Ababa bajema yego basa enfuufu. Kati nga bavuga mu konvoying enfu eba y'amaanyi enfuufu. Nga basiba ennyindo. Kyabanga n'emirimu. Ekyo kitambaala. Amakulu bamala okukola emirimu gye gyonna ng'akitereka ku mutwe. Kati ekitambaala ekyo si kyangu kya kusiba. Toluyita luto. Okisiba kitwala obudde bungi. Okisiba kitwala obudde buki? Ate ng'obusiraamu bajja kwanguyiriza. Ne batukkiriza okukisiimulako mu wuzu. Olime kaluubirirwa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Olubirira Allah twagaliza bwangu sibuzibu. Omukyala yali omukyala w'oluli ne baba woowa ne bitatambula ne n'oyawukana naye tokkirizibwa mulaba nga talina hijab. Era bw'omulaba nga talina hijab ekisooka ogwo musango ekyokubiri oli azaamaanyi zabba. Wadde bba tategedde waliyo atali azaamaanya. Ye Allah tabara ajabi mulaga abikubanje. Wewalanga nnyo kunakuwaza omwami yenna ku mukyala we. Naddala mulayini eyo wabawo obugayaavu mbolokwa wamuwoowako. Nesya ku mwana ndabeko. Amuletangani. Twaliko mu musango gwa oneseka kiti nga omwami ayomba buli mugamba ndetire omwana amuwa boda. Nga lwe lutalo lwakoze. Mugamba aletere omwana. Aleta muwa boda. Nitumugamba ndi gwayi. Ate oli omwana. Oli mukazi mufumbo sebo. Gwe oyagala mwana wuyo. Njagala bajje babiri. Batya. Akole ki? Era ne ngamba seka kiti nti omwana ono omuwala. Ngenda muwayo emitwalo etaano omwebaza. Taalinaayo mugaso. Omwana wo gw'oyagala okulaba wuyo. Mutwale simanyi mu kafe jafazi muli ebitafuta funaki omalumu wa boda muzeeyo basi. Kubanga ati omukyalo oli mugezi alina byakuuma eri gwe byagala okwonoona. Gwe nawe siga mu ekifaananyi. Oli awo n'omukyalo omubuuzi vuvaawa nva wa malidaadi. Kyokka nga malidaadi yali bba gw'ogenda kuwulira otya. Chapter gi-closing. Chapter ezita closing iwa webaana bo basigale nga balaba bazadde baabwe. Ate ne kino nga tumaliriza. Kino nakyo kino kiri haramu. Abazadde abaawukana ne bagaana abaana baabwe okulaba bazadde. Wallahi Isma nkulayirira Allah tugenda kuddayo okulaba ku baana bano mpaka lw'olifa. Naalyoka bakweka nakukuta nabo. Olite. Kyokka ate alagambo abaagala nnyo kati abaana bo bubango baagala nnyo. Oba mmuutya mama wabwe omulabako. Oba mmuutya taata wabwe omulabako.
abakwese ejindi abakwese bajjajja waabwe bajjanga nti mubakkiriza ngu mbalaba bamulambu abaagala nnyo omuntu ayagala ennyo abaana be oba mmuutya mama waabwe oba mmuutya taata waabwe olwo omukwano guluwa ye lwaki obayingiza mu byammwe mu bufumbo mubwagana okutambula ebyo byammwe mwe mubimanyi abaana baleke balabe bakadde baabwe nimbunze nkulayirira Allah toliddayo okulaba ku mwana n'ogwo obufumbo buba buganye ekyo kirala tuyingizamu baana weewale nnyo ebizibu bino okuyingira ne gye bitandituuse obufumbo kirala wakati wo ne munno n'abaana kirala tobigattikanga rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم. Are you looking for school that makes your dreams come true? Then look no further than Tamayus International Schools. Tamayus Junior School in Uganda and Tamayus International Academy in Rwanda. Tamayus International Academy is a day and boarding school located in Musanze and offering a Cambridge International program. Surrounded by a cool, beautiful environment, founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamayus International Academy aims at producing practically skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us today at Tamayus International Academy. We make your child's dream a reality.